Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbala msiza mwina. Buli omujo sinziro kubanti. Wegata ku programu ya feyolo alero. Matendo ga mkama katonda simi ya zenao kubanti. Tuchari mwaba abacha sa. Tumwebaza. Wechengira chobla mchatu wade kubwerele. Gate tuina chitu msasude. Songa ateba na febanji babu jeko. Betu wonga jari nga tumsaba. Abaseko mkono gogo echisa. Abo wanava filide kubuliaza amanya. Balunga mira bawe. Chitangala. Mkabuli zawe. Abasonyi webyo na. Ibi abaso wako wanga abatonde. Banafe. Abali makomera ne maluwa aliro. Bonatu waonga jari. Abafukiri nga bona akagabo. Soboru kwa sumulo kuva mumbera jivalimu. Nafe. Wetuli. Buli muntu ye na wali. Nkaka soina. Echo. Echo kutere chitatambula bulungi. Teka. Okukiriza kweri katonda. Obimukwasi kubanga yasobola kubimala ye mujanjabi ye muvumuzi ya malabiyonna kastomwe sigamira jetuteka umikono je era nokuwanjaga kwa fe ngatumukwasa struggle ya fe iyo kwenunula okuva mbuwambe obwambe batulimu boli physical no boli mental boli physical tusobola okwangu okubwejja musinga tuba tumaze okusumululwa mentally obwongo bwaffe bwe buli mu mbeera eyo mbeba ziza mwenda basobodde okuba nti mwangu wako okubanga mujja kusobola okwongerako n'otuusa obubaka ku munno kowola omulala yinna tusobola okubanga tutambula ekyennaku nti ekiseera kino kye tulimu kya kusoomoozebwa nnyo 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 ddala ti twetaaga nnyo obwongo naye n'omulabi waffe asimbye n'okwengulu okulaba nti obwongo abwatakinga mu mbeera zonna tulina attacks nyingi ezijja ku bwongo ezitiisa ezirumba n'ekifuba n'ebaayo na zino ezisendasenda obuzibu gwe muganda wange andaba olwanyi otya okulaba nti zonna osobola okuzisimattuka n'ozeewala wenzijide kumpeo mtachikangasa tunya emabega president abadde ava kutekayo post ngagamba nti waliwo baganda baffe abasawo ababadde beekozeemu omulimu ne bakwata batwale okwemulugunya kwabwe eri parliament yegwanga naye ekyennaku bakwatiddwa ne basibwa abo bakwatiddwa basawo ne basibwa chokanga okusibwa bazenga baleta kwemulugunya ekyennaku kiri kimu ndowooza kwetuba tutandikira tuzukuse nnyo obwongo bwaffe baganda baffe baganda bange mwenna tuzukuse nnyo obwongo revolution yonna yonna okwanguwa kwayo oba okukaluba kwayo esinziira ku bwongo bw'abantu bannannyiniyo mujitegedde ddi. Mwenna mujembulesinze ddi. Obuzibu, society bw'ebeera ng'emaze ebbanga, kozi nabagamba nti ebiseera ebisinga gitera kuba buli luvannyuma lwa myaka 10 abantu okutereera. Nye bagamba nti kati obwongo buzukuse katwekolemu omulimu oguddaabulula embeera gye tubadde tulimu. Bwebanga embeera yebadde mbi. Gitera kuba myaka 10. Ejaffe. Tejiwera. Ntikatonda ya tuyamba. Nituzu kukanga vuchari. Nitu tandika chokoro ngeno luso wolo kuboru wanfu. Luwachi. Nezo nga luwachi ruina uwe kurura. Nti abata nava kutegi irache tulimu. Echama zimachiri nti umuendo munene. Echama zimachiri nti umuendo kukuchari munene. Ugwaba ntu abata nava kutegi irache tulimu. Bachi ulira. Era bachagala. Na yoku chitegira bategere chechitegeza. Neche baino okukola okuba nti kyebategeera kyebategedde bakiteeka mu nkola ogwo muwendo gukyali munene nnyo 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 ewalayo naje muze mulaba revolutions ze mwegomba obuzibu obuliwo nti ffe buli lwe twogera ku revolution tulowooza ku stage kukundi ku event mu ebeera mo stage sembayo mo revolution
okweyiwa ku nguudo. Demonstration ezigenda ku luguudo. Fenna obwongo bwaffe bugenda awo. Naye mwerabidde nti eno revolution yeva eno ng'etambula okugenda okutuuka kweyo event ebeera mu final stage. Kitwala obudde. Naye ne bwe tuba tutunuulidde awo wokka wokka mwe musinga okussa concentration. Ekireetera abantu bano bonna be muzze mulaba babeera successful nti abasawo ne beekwata. Mutunuulire kati njagala mutunuulire ery'emyama. Nti abantu ba demonstratingira mu bintu ebibagatta. Abasawo mu bibiina byabwe eby'abasawo. Era ndowooza y'ensonga lwaki Museveni yalwanyisa nnyo ne trade unions zino okuvaawo. Because trade unions zezimu ku bantu, unions ezo bwe zityo, zezimu ku zisobola okuyamba okukumaakuma abantu. Nti zaateekangawo enkola esomesa abantu amateeka n'engeri ssemateeka w'eggwanga gy'aba protectingamu, gy'abakuumamu obutanyigirizibwa, obutatulugunyizibwa n'obutanyunyuntibwa. Era n'abawa ebbeetu ebintu bino olw'okuba baba bamaze okubimanya nga basobola okuvaayo ne babeerawo ne bagenda ku nguudo ne bagamba nti tuyimiriddewo ku luno ku nsonga bw'eti. Ebyo babisomesanga mu ezo unions abantu ze baakolanga. Eno z'abasuubuzi abalimi, eno y'abalimi, eno y'abalunzi, eno y'abaki, n'ebibiina by'obwegassi. Basomesa era nga nabo bamanyi teachers union zibeerawo era nga zikola zitegeka emisomo egisomesa abantu abasomesa abo buli luvannyuma lwa mwezi nga balina okumiitinga duration gye baba basazeewo okusinziira ku program zaabwe nga baba bazitegese. Kati mugenda ogenda okuvaayo ng'eddoboozi bannansi lye mwogera mwenna mulitegeera. Ekyennyamiza nti kibi nnyo ewaffe nti tetunaba kutegeera kye mbagamba nti omuntu ayinza okulaba nga mbijuwite bwe kugamba nti yes, abantu baategeera kye baagala naye tetunaba kukimanya oba baamanya kye baagala naye tetunakitegeera. Kubanga omusirikale oba owa poliisi singa aba yategeera ekigenda mu maaso n'ekiriwo, omusirikale yandibadde teyeeyambisibwa ate kutulugunya musawo ng'omusawo ayimiriddewo ayogera ku nsonga ezitagenda bulungi ng'okimanyi bulungi nti omusawo oyo y'ayina obuvunaanyizibwa bw'okulaba obukwatagana n'obulamu bwammwe, embeera y'ebyobulamu mu ggwanga. Ng'omusirikale ne baba n'abanga ggwe gwe bagambye kyannaku nti oyinza okuba nga ggwe gwe badiployinza okugenda okukuba abasawo abaliisa okwemulugunya kwabwe, naye ng'ate oli eno mu kutulugunya abasawo ng'omwana wo alwadde bagenda muddusa mu ddwaliro omusawo gy'agenda omujjanjabira. Gwe newankubadde okuuma ku poliisi mwe musiba mwe mukola mutya? Bw'olwala omwana wo bw'alwala tosobola muleeta mu kadduukulu. Koyinako ennyo amaanyi obwongo bwe buba bukyaganya okubaweereza ate ekyo kye kiba kibulamu mwe mwenna mwenna okwembulesinga revolution kikakanyeko. Gwe wennyini otegeere gwe oli mu kiti ki osobola okuba nga oli just a mere market vendor, oyina ky'otunda mu katale. Banno ne baba nga beekalakasa, ekintu kino kizze kibaawo, beekalakasa olw'emisolo egyongeddwa ku birime, naye gwe otunda ngoye kyokka mwena mutundira mu katale ke kamu. N'olaba nti bali bye bakola tebikwatako era bye bakugenda okubagamba nti bayimiriddewo ba demonstrating nga gwe omu ku bakozesebwa okuba abantu abo. Ntera nnyo kibagamba nti nze kusooka okulaba abantu mu bwongo bwange, okusooka okulaba abantu be nalaba nga bakoze ekintu ekitategeke ekyagaana okuyingira mu bwongo bwange n'olwaleero. Wadde oluvannyuma kati twakiraba nti society yaffe bw'etyo bw'etambula, nasookera kulaba ejje eryeyita erya Kibooko Squad eryava mu Utoda mu paaka enkadde ne paaka empya ne beegatta ne poliisi ne bakuba abasuubuzi b'ewakisekka emiggo ng'abasuubuzi b'ewakisekka beekalakaasa ku lw'okuba waaliwo abaali batwala akatale kaabwe. Natunuulira abantu abo ne ngamba nti naye abantu bano bategeera lwakumeka.
abe wa mwa taxi mwega sene government mutulugunye abasubuzi be wachiseka kwati abachiri tukanga mwa abatakisi mwe mugendo okweka nakasanga mulwaniriya mulimu gwa mwe musubira nti abayibana abantu be wachiseka basubira okujjane babegattako ekyamazima Katonda ono natandya zamanya nembera wonga ntunula omulimu gwa boda gwa takisi neguyitimuka negutuuka okukakkana nga abatakisi teriiyo kiwayi ky'abantu kyali kibasitulidde ku ddoboozi ne bwe kuba kwagala kwekalakaasa era tebafunangako any success mu kwekalakaasa kwabwe lwaki be baatandika omuze gw'okwegatta ne gavumenti ne beerungiya ne bakuba bannaabwe abagezaako okwogera ku bintu ku butali bwenkanya obwali bugenda mu maaso essaawa ya leero tutuuse ku kisenge kyenkana buli gurupu kati ekirozezzaako fetwali kabayizi emabegako naffe ne tutuukako mu mbeera bw'etyo naye ffe waffe bwe kye twakola Makerere twalinga twekalakaasa nga naye tebirina amakulu tebitera kuba na makulu bwe twali twagala okufuna eddoboozi kubanga ekyamazima twali twetaaga security mu university nga teriiwo nga bayitiridde okutta abaana kye twakola twagamba mumanyi katugende tubeeka eddoboozi lyaffe bwe tulikyusaamu lye tubadde tujja twogera katubikyuseemukko ne twogera olulimi olulala lwe baali batalabangako mu Uganda nti abaana balusobola bwe twalwogera kyali effective era amagye gajja ne gatuweebwa ku university I think nakati kikyaliwo security yali improved somehow we staged a demonstration eyateekawo eddoboozi eryali likakasa kye twali tuliko nti tukyagala era gavumenti n'ekiwulira naye kyandibadde kyannaku nnyo ffe bwe twalinga tusoma twamanyanga nti ensonga eno bwe beekutte ku baana ba university era nga tuyinza tulaba nti ffe tuyombye abeegundi simanya kyambogo bayombye abemakere ne tugamba nti tekikola makulu naye mmwe abantu abakulu abaliwo olwaleero baganda bange buli muntu mu kiti ky'ogwamu buli lw'olaba ng'obutali bwenkanya nga bugudde ku banno mu society manya nti gwe lutemya lwa liiso bugenda kuba bukutuukako nina akakiripo akalala ke nalabye mawulire ennaku ziringa ssatu emabega mawulire gagataliiko nfuufu nga bagamba nti abasuubuzi ab'amagi n'enkoko baagala genda mukwekalakasa ngaera bigayirira Museveni abayambi ayogere n'ab'e Kenya bakkirize enkoko zaabwe bakkirize simanya amagi gaabwe amagi gabadibyeko abaana badda masomero simanya bikibiki ne boogera ebintu bingi nnyo naye beerabidde ekintu kimu olwaleero ab'amagi mwe mukaaba nzijukira omwaka oguwedde oba guno nga gwakatandika twalabako abazikonteyina aba fabric nga bakaaba emisolo giri nnye ebintu bibi byabadde mu bondi ebbanga ssente mu saturation teziriiwo bannange ebintu bino bibakwata temwagala bwagazi kwetegereza kigenda mu maaso ne bw'onooba musuubuzi ng'osuubula otya ne bwe kakutanda n'ogamba nti ogenda kubba omusolo kale katugeze ogenda kusobola okumanuva linga obba omusolo oba bagukusonyiwe naye ekizibu nti mu Uganda nga eggwanga olwaleero akatale tekaliimu ssente abantu tebalina ssente mu nsawo ebintu bino ne bw'onoobisuubula gwe togenda byeguza naye ng'ekireese obutabaawo ssente mukimanyi ensibuko y'ebizibu byaffe eri emu gavumenti bwe tunaaba tetugikyusizza bwe tutakyusa bukulembeze tewagenda kubaawo kigenda kutereera gw'olinawo obubeezi kalembereza nti tekinnaba kutunula gy'oli enkya kigenda kutunula gy'oli oyagala toyagala era bw'oba gwe wategeera revolution n'ekintu kye twayingiramu awo we tugumira nitugamba yes tugenda kuyita mu bugubi ebbanga litumala nga tetunnaba kutegeera nga ffenna society okutegeera revolution kyetegeeza na kiki kye tuteekeddwa okukola tugenda kuyita mu bugubi naye nga insha allah tugenda kutuukayo ekyo mwagala temwagala mwenneesi egenda kubanyiga buli muntu egenda kukusanga weekusanze ekukwata ekugoye mpaka lwenekutuusa ku kisenge
paka wena kutusa kuchisenge mwagala te mwagala esawa ya lero buli muntu agamaze kanonyo wefunira akalembereza na yenga akalembereza si solution yebizibu bya Uganda Namba nyaba sajaba na naba chara haba imbi haba haba uzawa tebi vuru biafe tugende tu imbi. Motebi vuru tugende tu imbi. Evi vuru mugenda kubita na ya mwete muso wala kwe imbi. Kumange evi vuru ya mwesima mugendo bida ba. Neva muna haba mwemovira bie. Ba imbi batono nyaba supporting haba nabwe na jana asasula sendi kuchivuru. Kumuliango. Hirabuwa jaga mantinze gundi. Echina nenyocha haku yambako kuku imbi lako. Najia kusitia jina ina imba. Naita ina chakula. Ama imbi yao bivala moteke kechivulu. Najia na atu wale ntebi. Naleti nako nebani. Jasi ya kugami zenja kuyi imbirako. Naleti nako banine batula kuntebi. Abu golaba ngwa muende ya juzama. Na inga teba ina. Teba lese senti. Mikuano jona zo kuyi imbirako mkuano guo. Katiba na bantu wakana labosu vila mwaka senti. Senti teba zina. Wabula kugamba chimu. Fe tugulide. Tugulide tuyimbe. Tugulide tuyimbe. Mugenda kutuka muyingire bintu ba mu obwongo ba mutebo naba kutagurukuka mugenda kutuka muyingire mu bambuzi kunte ba bawole bambuzi kunte bonabe muraba kizibwa kusisinkana yo mbuzi kunte a surviving angata ina mukono gwa government balinganga barukole bachiachiza barukole teri yo kantu kaitibwa mu muntu kubiramu tewali wo muntu ababantu na bwongo sibanya nti akozesa bwongo bemuyita abagezi Tewali ya baba antunga taliko mkono kwa government. Oyo taliwo. If it wasn't the case, nga government itaina mkono, under normal circumstances, teri yonseri na mateka ekola, jogenda kusisinka na mbuzi kuntenga singo muntu mkoti. Era teri mulamu zaina magezi. Teri mulamu zaina magezi. Asobola kuyimirira wakati mukuwolezeza mukuoza musango nga akikakasa nti ono awoze mbuzi kunte bamanerenda teri yoteka limukiriza kubanga si financial institution eri registered waliwo amateeka gazi banka gali international kati omuntu atali registered nga financial institution takirizibwa kuwola era tayinza kuyimirira mu maaso ga mulamuzi n'agamba nti ono namuwola kyobola bane endagaano ze babakozesa akuwola sente endagaano okola ya ntunze muguzizza kintu gundi ekyo sinti lwakubanga woza technicalities zetutambuliramu naye society eba ekimanyi singa muyina omukulembeze nga afaayo kugwanga ebintu ngebyo tebibaawo bw'oba oyagala kakasa mugende Rwanda mulabe Nabana haba beti njibachiba wagoba. Nebale jureti ngane church. Izaba lukole. Bobato ina degree of philosophy. Tosobola kusokola church ya murokole. Irwanda kuneiba hudu. Banubana feje bava. Nemwe wamwe. Ewe vicha agenda webicho. Atenga banansi we mota atu nuri devi. Ntubi tunyigat ne mubi identifying. Ne mugama anti chino na chino na chino. Biteke duo kuteke wake komo vikome. Okubona abona kucha jaje tuli tucheekonga nnyo okutuusa ekiseera lwe kinaatuuka kyovola bange ebiseera ebisinga amagamba nti lwana nnyo revolution ogisikize abantu abagenda okujja oluvannyuma lwo kubanga guyinza obutenunula lwaki tukyali ku mbeera nga tunyumirwa n'okunyumirwa twewaye akadde akanyumirwa ebintu nti abinombyagala jasirwa kuba binyumira guno omutendera gwe tuliko ekyamazima kiri nti Nze nyolwa mu mutima gwange nganze buli lwenda bange eri omuntu agamba nti ekyo ne wakuba denga tekiina nnyo kikitugasa naye tukirekewo nakyo manyi oluusi byetaagisaamu mu kiseera ky'okulwana okwenunula tebabeeramu na kaseera ka kunyumirwa tebabeeramu na kaseera ka kuwummulamu tebabeeramu na kaseera ka kuwa bintu bitayina makulu budde Nze kyovola bamba kubiriza nti buli luvannyuma lw'okubaako ky'okola. Oba buli luvannyuma lw'okubaako ky'oyogera. Weebuuze kiina kye kyongeddeko ku revolution yeno. Bwe kiba tekiyina, weebale mubeeryaza amaanyiza. So nga ate bw'okola ng'ekintu kyonna
n'okiraba nga kiyina ettaffaali eriri negatively ekiteeka ku revolution oteekeddwa oku gonyini nyini okwekolimira. Don't wait for anyone to do that. Go wenyini wekolimire. Lwaki? In the end, togenda kufunamu, ogenda kuongera kubona abana. Ateteri yo kintu. Enseno, aba science, beba inengeri kubanga, abantu abakola science, abasoma science. Buli kintu ekiri mu nsi, ba inengeri jebachi luwoza munga chiri na ingeri ya masanyalaze. Science atambulira nnyo ku masanyalaze na ddala ku bintu ebikwata ku nsi n'obulamu balina engeri gye babidiscussingamu ng'amasanyalaze. Naye amasanyalaze ago kye gayina mu science. Ekigendererwa kyago buli lw'ogenda okubala kyonna kyonna ky'ogawulirako ganoonya ekintu ekyo. Balancing. Gabalansinga bubalansinzi. Buli kintu kye mubeera mulowoozaako kirina kuba nga kikomawo mu equilibrium. Buli kye mulowoozaako. Kati njagala omanyi nti ebintu bw'obikola bw'oti bimala n'ebikomawo ky'ova olaba nga n'olwaleero wadde abantu basomye science bakola batya eno Newton's law tebagikyusanga. Yegamba nti eyo first law of motion ekugamba nti action and reaction and equal but in opposite direction. Nga bw'okikoze bw'oti kimala nekikomawo. Namba China bo balina engeri gye balowoozaamu ekagambo ka taichi. Abasinga mulaba bifirimu ne munyumirwa taichi taichi. Naye aba China iyo taichi ye force of nature. Energy, that energy ya nature. Era naye etambula nga bw'olaba. Etteeka lya Newton eryo bw'alyogera. Newton is law. Action and reaction are equal but in opposite direction. Kati nkukakasa byonna byokola ojja kufundikira nga weesasudde. I'm talking to baganda bange mwenna. Buli akola kyokola ng'okimanyi nti kiyina engeri gye kizingamyamu abantu obwongo ne gye tulaga. Because ebimu ku bizingamya revolution be bantu okukwatibwa mu ngeri ya cult. Olina atandika ekisinde nga cult ne mutandika n'ofuna abantu n'obawamba obwongo ne batandika okukkiririzaamu nga a semi-god somehow. This is how people get enslaved nga bakozesa shackles of religion. Someone enters your brain n'atandika okukontrolinga buli kyayogera olowooza kye kituufu, buli kyagamba olowooza kyeki, ogoberera tolina kubuuza kibuuzo, okola otya. This is how we mulaba abantu ng'abano abalokole bwe bakola abantu. Leero n'abagamba mujje Bayibuli n'atandiikiriza mpolampola era abantu abasinga mulina okulwana ennyo ku bintu byammwe. A man started by burning the Bible. Ni mukitwala ng'ekyolubala ate abantu ne batandika yayokeza ebitabo ebifaanana Bayibuli ite yayokeza Bayibuli mpola mpola. Right now agenda movinga step ku step ng'akolera ddala ebintu ebiri ebyangu ebiragira ddala okulwanyisa Bayibuli gy'abadde asomesezaamu abantu. Agiina mu layinzi za muweeyo ekiweebwayo twala kola ki. Bwamalirize eno najja mu byaffe eby'Abasiraamu. Ate n'ebyaffe tabituukiriza wabula abuukira bubuukizi kyayagala. Ekinaavaamu ng'atandikawo entegeera eyiye. And believe me, engeri abantu gye bamugobereramu ng'endiga bwe zigoberera ajja tandikawo entegeera eyiye. Ekinaavaamu ng'efuuka ekikawunti ekidiinidiini ekiri awo ng'abantu bakigoberera ku lwabwe nga yeekutulako ddala. Buli amanyi ebyafaayo by'amadiini gano gonna ge mulaba gazze gameruka abantu baatandikanga bwe batyo. Waliwo n'eddiini nkukutivu naye yo okumeruka okwemenya kuginnaayo. Kabaka yayagala bwagazi kuwasa mukazi mulala ekyavaamu nga batandika kuwakana. N'olwaleero ddiini y'amaanyi mu nsi yonna naye nga yatandikira ku Kabaka Henry kwagala kuwasa mukazi mulala. Nga ataali aina empeta.
Kati oboyo yatandika eyo. Kati nuna abatandikidde ko kino. Mpola mpola. Ekinaavaamu nga tuddayo. Era gye tunaakomerera. Abasinga obungi. Abamanyi abasoma religion in the contemporary world. Mugenda kitegeera. Tuddayo ku kikolo. Gye twatandikira. Tusome eddiini zaffe. Zinansangwa. Nga madini ya magwira tegannajja. Kubanga, ezo zezi defining obulungi entegera yaffe okusinziira ku bubumbwa bwaffe Katonda nga bwe yatubumba. Nasalawo n'atusiimira Afrika nga ensi yaffe mutulina okuva. Tujja kuddayo kweyo entegera y'abajjajjaffe bali bannansangwa. Eddiini zino zigende. Ffe Musiraamu tulinamu n'ekigamba nti Badal Islam gariba wa Sayahudu gariba kamakani. N'ebyo yongerako. Mutekeddwa okutegeera ebintu bino bitambula bitya. Ekintu nga kitandiikiriza okujja abamanyi mutekeddwa okusituka. Nze kyobola olw'okuba nwanirira nange yange. Ndajanira nnyo bamaseeka era nebaza baseeka abagezezaako okukola ekisoboka kyonna. Bannange mutuyambe baseeka ku lw'obulungi bwa buli kintu okutoononeka. Temuwa beetu. Temuwa betu bantu nga ffe kutandika kubanga tukolinga shots n'okulaga tujja kutuuka ekiseera society etandika okukkiriza nga ffe tuwa fatuwa naye ng'ekyamazima kiri nti tetuteekeddwa obumu ku bubonero bw'ekiyama singa obuvunaanyizibwa bunaatandika okuweebwa abantu abatateekeddwa kuba bannannyini bwo. Mwijige musitule amaso gamwe. Nkuma we ni wafe ku revolution. Kubange bibigenda okutuyamba byonna byonna bisigadde tujja bilidiminga. Nga tumaze okwenunula. Kyokka tuteekeddwa kusooka kusaba Katonda. Tulwane nnyo tununule obwongo bwaffe. Obwongo babwatakinga na statements. Abantu bakera kumakya nakola statement. Kinarative nakitandika ne mukigoberera. Nga temufudde nayo bakitwala. Oba kibatwala mu butuufu. Oba kibatwala luddawa. Oli atandika mpola. Olwaleero tulina ekizibu. Bino olw'okuba nga tuwagiza kajanja. Tuwagiza emotions. Emotions zaffe zitucontrolinga. Twafuna ebintu ebi. Propaganda waffe kwasinga okutambulira. Oli bw'agezaako okuba nti alina ky'ayagala okuzimba, yakwesooka n'agamba nti oyo gundi yalya, oyo gundi munnyampi, oyo gundi simanyi akola atya. All sorts of words buli omu by'ayagala okukozesa. Abasinga n'ababi mwe batandise okwekweka kubanga ffe mu Luzungu tugamba nti the guilt roll is run before their chest. Baba tebannamugamba ye yeesooka abantu. Mubalabye akakodi akababbi nga bakakozesa mu Kampala. Yasooka okuba enduulu. Mwajja mu revolution yeno kulwana kwenunula nga bannayuganda. Temwajja mu revolution yeno kwongera kugwate mu mikono gy'abantu kubatwala. Kino mulwane nnyo mu kijjemu. Bakama baffe olwaleero. Prince Pacha ina umukisa. Kama wafa ina edobozi. Nechigambo chetu chiulida. Nga president umulonde. Ensiyo ne mkiririzamo. Wachin kugamanti ensiyo na. Bobanga 95% of the people can trust your word. Chibi nyo okutekinga that for granted. Nole kabalala. Batandiko kuyisawo ebintu nga tutaddeko ddoboozi lyo kulungamya. Kumanga bwe tunaakireka bwe tutyo tugenda kuddamu tuwugire mu kintu tugenda kuddamu tugwe mu ngalo z'abantu abalala. Bali ababaddewo nga mubafiisizza mubabize then muddemu mugwe mu z'abalala abagenda okubeera nga batwala ebintu okusinziira ku bo kye baagala. Buli muntu ajja ne agenda ye gye mutamanyi. Yatajja banjulira butereevu naye n'abavugira awo mu ngeri ey'ekivandulo. N'olwekyo abateekeddwa okulungamya mu buli mutendera
mulowooze nnyo ku ekyo kye muteekeddwa okulungamyako abantu. Kubanga ffeena abantu ba wansi abagoberera obugoberezi. Tuli bangu nnyo omuntu okutukyusa, lwaki? Emyoyo gyaffe tunyigiriziddwa nnyo, tuwankawanka we tujja ssuubi. We tujja ssuubi we tuwankawankira. Mu abantu be mulaba be tulaba bagoberera ng'endiga, tebagoberera nga ndiga lwa kintu kirala. Kubanga ono yazze n'abasuubiza essuubi. N'abawa essuubi nti gwe tofaayo. Byonna byonna bigenda kugwa. Omuntu omusanga ayimba ku musalaba eggologoosa ebyange byonna byaggwa kyokka ng'ate akyasaba. N'omubuuza bwe biba byaggwa, osaba ki? Kati museemu okulowooza ne kikwatako muyambe abantu. Mubalungamye nga tebannabakubula. Mubalungamye nga abantu tebannabakubula. Gwe muganda wange ali gy'oli, nkusaba otunuulire ekintu kyonna ky'okola. Mwenna mu institutions zonna ze mulimu, newankubadde nga institutions zaafa. Mu butuufu, ekizibu ekiriwo nti institutions zonna zonna Museveni yazoonoona. Zonna abantu tebalowooza nga abayinza okubeerawo after Museveni. Abasinga obungi balowooza nti Museveni waali we bakoma. Era naddala baganda baffe abasirikale ne poliisi naki. Kyandibadde kiseera nga musoma ebyafaayo bya institutions ze mulimu. Buli omu ategeere nti bannange tubadde ne baganda baffe abaatusookawo nga tufuna obwetwaze. Bwe baggibwawo ne wajjawo abalala abaddawo, nabo bwe baggibwawo wajjawo abalala. Naye ekyamagezi kibeera kimu, institutions ziteekeddwa okustandinga, eggwanga lyonna okkulaakulana lizimba institutions gy'emisingi kwe litambulira. Ne tumanya nti tulina institution gundi ng'eri autonomous, esigala ng'esobola okuyimirirawo ne running eggwanga okusinziira ku mateeka kwetambulira, ne ssemateeka yennyini nnyini. Ssemateeka nga omulungamya w'eggwanga ateekeddwa okuweebwa ekitiibwa n'okubanga aweebwa omukisa okubanga astandinga. Ky'ova olaba nti mmwe ba legislators be tutwala mu zi paalamenti, kyannaku nnyo bwe mutandika okukozesebwa ssemateeka ne mumuzannyirako nga bwe mwagala. Kyannaku okuzannyisa ssemateeka nga bwe mwagala nti aggwaamu ensa. Olwaleero ssemateeka waffe twasigala ku bukonge butono nnyo kwe twesigamye obumuyimirizaawo nga ssemateeka just kiframework. Naye ng'ekyamazima mumuzannyiddeko nnyo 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 nnyo, n'atuuka ekiseera nga y'alina okkutamako mwe ne muyisawo bye mwetaaga. Ekyo ekintu kibi era ky'ova olaba nti we opted for a revolution nti bwe tumaliriza byonna tugenda kuddaabulula buddaabuluzi, tuddeyo ku ground zero tutandike kubaga misingi mirala. Mu kugenda okubaga emisingi emirala, muganda wange ndaba, beerako we weekwata nga tulwana okwenunula nga tulekeredde bantu balala. Waliwo eyangambye nti tutandike okusomesa abantu civil disobedience. Nze ne mugamba nti ekyo kirungi nnyo era tusaana okukisomesa. Naye nga tonnagenda kusomesa civil disobedience, sooka olabe oba abantu batuuse okutegeera what it means and how to go about it and the reason for it. Kubanga omuntu bw'aba tamanyi nsonga lwaki agenda okukola ekintu, ke kali ke tubagamba nti bw'obanga wayingira revolution eno ng'ensonga ezaakuyingiza zaali nnafu era n'ezinaagikujjamu zigenda kuba nnafu. Omuntu mwe mulowooza nnyo nti genda ku street mugende mwekalakasi, naye ne bwe muneeyiwa ku street nga muli miliyoni 15 oba miliyoni 8 nga bwe tuli ffenna, ne tugamba nti miliyoni ezitakkiriziganya na gavumenti, obanga miliyoni ezitakkiriziganya na gavumenti ziri mu miliyoni zingana mu 5. Naye mwenna ne bwetubayiwa ku street omulundi gumu rututu, naye nga temunnategeera lwaki ku street mugenzeeko, nga temunnamanya omuntu bw'agenda ku street akola ki, nga mwenna mulowooza nti kugenda ku street kulekana bulekanyi kwata bigundi byoyo ebintu byonna okola otya without reason eyabatutteyo. Only 2 or 3 gunshots in the air can disperse you.
bisobolo ba dispassinga nolwecho nga tetunaba kurashinga into other steps eno stage je tuliko tuteke dog oku consolidating obongo bwaffe nti tato kyakkiririza ddala muntu abukwata kumalaga buzanyiramu mwano mweno stage wetwandibadde tutandikidde okwawula ebintu ebyamakulu bye tuteekeddwa okconcentratingako ne bye tutateekeddwa kyokka nga mukyali mu mbeera y'okunyumirwa leero gundi bw'anaayomba ne mukazi we ne mujja gundi bw'anasitula olutalo ne gundi ne musitula nga mukyali mu eyo embeera eno stage temunatuuka givaamu era temuli wati kweyongerayo walala wabula ebbanga litugenda okumala nga tukyali mu bintu bwebiti casualties are going to increase. And when I talk about casualties, njogera ku bantu abagenda okubeera injured, abagenda okufiirwa obulamu bwabwe, n'ebintu ebirala ebigenda okwonooneka. Ekisinga okweraliikiriza is the spirit of the revolution gye basinga okwataakinga. Ebintu byonna ebikolebwa ebisinga byataakinga ekyo. Nolwekyo tulwane nnyo tuseetuka okuvaawo. Akaseera kamu kikwasa ensonyi bwe tutandika okupikinga entalo ezitalina makulu gye tulaga. Kikwasa ensonyi okutandika okupikinga entalo ezitalina makulu gye tugenda. N'ekyo ekyatuleeta. Kati wano era sitiri ojja kuddayo ku bwongo obwo. Ojja kuddayo ku bwongo obwo otandika okwawula nti runo ndulwana naye luntwala wa. Bwe mmaliriza kino nfuna ki? Look at your posts bw'ozimaliriza efuna ki? Go ojja asesinga mu bwongo obwo n'olaba nga eyina any positive impact. Olwaleero ne tuba tunagitegeera abasinga obungi. Go ahead with it. But if you assess it yourself, n'olaba nga teyina positive impact ku revolution. Ekyandibadde ekyamagezi wandigisigaza n'otogifulumya. Kyenyinza okugamba kyokka. Njagala nnyo tuyige. Waliwo abuziza nti tunaba tukuba ku masimu. Yes, I think tujja kusaayo link abanaayagala okujoyininga abantu nga basatu bana bajja kujoyininga. Tulabe. Tuina events ezigenda mu maaso. By-elections. By-elections zino lwaliri ye Kayunga yiringa ekyasinziza amaanyi gye basinze okusaako ennyo amaanyi. Lwaki? Ndina omulabi waffe gy'asinze okussaako ekifuba. Kyokka njagala kubategeeza ekintu kimu nti all parts of Uganda are equally important to us. Ebitundu bya Uganda byonna oba kiri kitya oba kiri kitya bya mugaso gye tuli kubanga olutabaalo lwe twajjamu wa kununula Uganda so si bitundu bya Uganda ebimu. Twajja kununula Uganda so si bitundu bya Uganda ebimu. Nolwekyo buli kimu kiri equally important. Mwami Museveni olunaku lwa jjo alina statement gye yakoze n'abagamba nti NRM yesalawo kyekinaava mu kulonda yeyina ekisembayo. Ezo statement ezo bazikola ng'ekigendererwa kyakubatiisa kuba malamu maanyi mu ebyo bye mbadde musuubira okukola so ng'ate ku byali bibaddewokko ku mulembe gwa Museveni era oyinza obutakiwakanya. Lwaki? Nabagambye basobola okulayiza omuntu mubadde mukiraba ne balayiza omuntu
ata wangude. Fiwa finansa na batu letera kumusajyo yo Sebunya. Nibajia yo Wakayima, nibalita Sebunya nga yali wakusatu. Na abira mparlamenti na amalake chisanje chiwede. Uruwa lero muina, abina mwaya baina chiamani, nga yali wakuna. Agendo kweba kangakiriza mamu wangu dabade na wakuna. Bugendo kucha kumacha, nga kwebala iza, iruwa lero yali mwaya chiamani. Kati yoye Uganda, bwetu yoye tambula, oteke do kuchimanya. Na ye, nga revolutionary ye na. Gwamaso go, n'obwongo bwo, oyina bikuma kwa ekyo kye wanona, wanona ki, twanona kwenunula. Njagala muddeyo mutunuulire ba dikiteeta bonna. Omugenzi nga Saddam Hussein yakola akalulu n'akawangula 97%. Netubeera n'omugenzi Gaddafi naye yakawangula 9-10. Netubeera ne Bashir yakawangula 9-8. Banji banji, the list is long. Bwogenda okutunuulira kuba nakyemalira ba Afrika bonna bonna bagwa afuta okutegeka okulonda era n'akuwangula. Wabula bali bannaffe gy'olaba bawangudde bannakyemalira ne babajjako mu kabanga katono balina ekintu eki baasigala bali focused ku kiri ndi revolution tebaji determiningira ku bivudde mu kulonda. Electoral politics just taina ekuyamba ke ekintu eki nga revolutionary kulaba ekuyamba kulaba era gwoina kubeera observant mu bantu bategedde eddoboozi lyo ekigambo kyo bakitegedde yezonga lwaki tetutera kufaayo nnyo mu revolution. Bobanga, genuinely, oliko revolution, you will not mind about the numbers of people that are watching you. Ngoro alero wetuli, the majority of us are driven and gain our confidence from the number of followers that come and watch our lives. Mchifo chwa kufa kubi, makuru gebi gambo biyoyogeda, because biyotuogeda wano. Oru alero mwabali we sawaya alero, mweno situation ketulimu. Some of us are handicapped mu bwongo. Waliwo ekikyatu kutti. Tuina tubadde abused for so long. Tubadde exposure yaffe. Tuina ntono nnyo kubigenda mu maaso. Ebintu ebisinga tulaba kundaba kuki. N'oku decidinga kiki ekyokugobera tetunaba. So some of us get attracted ku bintu binyuma. Bw'olengera abavuma ojja genda nnyo. Kyawo gundi anyamba anvumira gundi. Nze nabagamba nze I'm not an entertainer. When it comes to a revolution, I refrained from being an entertainer. Songa ate, echo na chuo chitone nali nchiina. Na ye, nze bitone byange mbiwummuza okusinziira ku environment gye ndimu n'embeera gye tuba tulimu essaawa eyo. Ne mmanya nti kaakati, kino ekitone kikoma wano. Ewaddako, njagala kino. Ne nkaakingapu n'ekirala. Ne maintaining ekyo. Era ojja kunsangamu eyo kala kitangolugu. Nganji libeddemu ne njitulamu n'olowooza nti, ono bulijjo bwati bw'abeera. Teka ni kizambu, mumpita musomesa hapa singo vunji. Na yo obuza kubantu wena soma nako. Abantu wabanda vieke bange ima vege. Ine kwenzu kukwata. Kati, nsaba. Baganda bange. Tuige. Kubanga, ebigambo bino byetuwogera olwaleero. Obutambi bwetuleka. Kifaanagana ne bali abalala abaatusooka obutabo bwe musoma abawandiika ebirimu omulamwa n'olwaliro mu bakootinga naye nga si be baaliwo abawandiisi bokka waliwo n'abaawandiika ebirala ebitalina nnyo impact ku society egenda okujja generations ezigenda okujja so byokola kimanye nti waliwo abagenda obisomako waliwo abajja obisomako bano abaliwo nebibalima waliwo abajja okujja babipeking yensonga lwaki tetufa nnyo ku muwendo gw'ababiraba wabula tufaayo ku makulu gaabyo.
abantu bano baba bategedde revolution kyetegeeza nakyemalira ne bwe yeerangirira nakyemalira asobola n'okubeera ng'asalawo nti n'okulonda nkujjiddewo ddala naye ne bw'aba akuggyeewo just observe the spirit mu bantu balina ekyagala okukyusa Baboas tebakkiriza kuba South Africa baddugavu kubaako kye bakola kubaako kye bateeka mu mukono but they even managed okwata almost abakulembeze bonna abaali ab'ensonga be baalabanga nti ba nsonga ne babasiba mu makomera but the spirit kept on moving from one person to another n'esigalanga namu within the people themselves and eventually abaddugavu baawangula revolution yamala n'ewangula so bino nakyemalira by'abagamba nti y'ayina ekisembayo ayina ekisembayo ekisobola okumuteekawo because he has all the instruments y'asasula y'alonda abagenda okulaga okubala ebivudde mu kulonda mwetekibagaana kubeera vigilant ne mukuuma akalulu kamwe ne mukola mutya but in the end nga bwe mwalabye basoma ku luno byabakama yasoma n'olwaleero tayinza kugamba nti mu district gundi Museveni yafuna obululu bwebuti tayinza kugamba nti mu constituency gundi Museveni yafuna obululu bwebuti Bobi yafuna bwebuti ani yafuna bwebuti tasobola ne results tasobola ziddamu okujjako ng'omuyambye n'omuddizi obutambi buli bwe yasomerako nayira mungu yankola tasobola biddamu Woba tumuwadde butambi obukuddamu bulaba tasobola biddamu kubanga tebiriiko tebiina any record ng'oggyeeko ebiri ku ntambi so omuntu alina obusobozi bwe butyo takumala mu maanyi era ky'ova nabagambye nze nagambye jjo nti okukwata pulezidenti ne batamukkiriza genda eri nze nasanyuse ku mutima gwange ne ngamba at least tuli safe kubanga condition ereetera nakyemalira okufuuka nakyemalira a condition there is a permanent condition egenda mu bwongo bwabwe babuyita buwutta mu luganda omuntu bw'aba tannawutta njagala muddeyo mutunuulire bagundi ba dictator bonna bw'aba tannaba kutuuka ku stage ewutta aba muntu ategeera nebyakola nebyayogera bw'amala ogituukamu bino ebisigadde mu bimulaba nga factors teziba factors ziba just symptoms ezakiri ez'eri permanent condition ey'obuwutta emuleetera okukola ebintu nga takyafaayo takyalowooza takyamanya era baba selfish mu mbeera yonna yonna nga tafaayo na ku bantu be mbeera akijyabalekera neyeerabira nti bw'obeera muntu ng'olina obuvunaanyizibwa ku bantu buli ky'okola ebalegasi gye bali obeera ogenda kibalekera abaana n'abazzukulu oba obalekera legasi mu bikolwa byo n'ebigambo byo kati mwenna ababadde batamanyi nakyemalira omuntu agenda okutuuka ku eyo siteegi asooka kuwutta bw'amala okuwutta then ebisigadde ng'atandika obikola talowooza bigenda maaso tasuubira nti ajja kuvaawo atandika okutya okuvaawo n'alowooza nti nze engeri gye nti okuvaawo ka nsooke neetolooze okutiisa abaagala okunzigyawo n'atandika okutta abantu munzite ey'ekyeyonoonero era teri nakyemalira atasoma ku bannakyemalira banne era teri nakyemalira atamanyi bannakyemalira ngeri ki gye bamalako naye agenda mu maaso n'abikola olw'okubanga aba yamaze okuzibikirwa obuwutta bannanga abasinga bajja kugamba nti anti ajja n'ayagala ennyo obukulembeze n'atayagala buvaamu eyo just symptom ya buwutta anti agenda okutya justice olw'okuba alina bye yakulembeza symptom ya buwutta yeemuleetera okutya n'ebyo bye yakola ye yennyini nga nannyini byo kati mu mbeera eyo nga mumaze okwidentifying ekintu ekyo never risk ebintu ebimu mulimu by'olabanga bw'obiwe nga tebirina nnyo makulu principal kugenda egundi kayunga kibadde tekirina kikigenda kwongerako kinene already the statement is made wali e kayunga abantu baakitegeera ye ng'ababa abasombye
kutunulira nokutya kunyinyi nyinyi kwabera oyagala kuogereria abantu choko bayisiza mu amaji atoba kubyo bagobyewo notuko kuogerera maso gechi sawe chikalu mu bwongo bwe yabadaloza tikate ayogera maso ga nabanja nabanja yayogera ya muwamanyi manange eranze boda ba tabantu bano bona bona bakwebaziza eraze zengalo zo ulirezo omugundu ngabantu basatu bebakuba omugundu gwa nabanja gwa bantu basatu nabanja numa ke chintu echi Allah ansasire linyali ya mama wange chechoka anuma ko linyali ya mama wange kubanga tabanga kumba utapa kawo nza katono ke nalaba kumange tiyaba ko mu utapa kawo simanyo obone linya ya gwira gwire oba chichi oba dala riri muganda nga linya bali mu aliaba ya chikachambugo oba bana abazobuza abamalage etuma manya ga bantu mungu natu kubo mugo bwatiyo mtu sasire lwecho nayinga I've never in my life sira banga ko mu chikachaba ko jange muntu mu tatu kawo uno gwina soke deko nali ukagamba nti abakubengalizo zo nazola bizo mugundu nga abakuba bali basatu basatu ne gweya zo campaign ingira nga aswalo kubengalo ne nagamba nti chovola bolina ye yabuddeyo nagamba nkamba bulire temuve mwe kwebyo fibino tugenda kutwala byamanyi ekyongero kakasa abantu nti oboli yao yep toyiza nakubuza kibuzo kubanga bakubuza ekitundu kyali kitya kino kyebazeemu okukola mu by election kyali kirondeddwamu mwami Ssekibogo mungu amuwe ekiwumuleekyo emirembe bambi Ssekibogo yali atya nga nti otandika okubuuza yafa atya Ssekibogo batugamba Sserubogo yetuga tiye Sserubogo yali musajja mulema atambulira ku muggo yetugira ku muti naye ng'omuggo gwe gwatambulirako teguliwo oba gwo gwasooka kubula Sserubogo omulema n'ali nnyo omuti nkuba yali neetonyetonyeeko naye yagenda okwetuga ng'ebigere bitukula alinga avo binaaba alayika ndoza bwe yamala okwetuga n'asooka abinaabako abantu balebemusanga nga addugala so all that ono bw'avaayo n'agamba nti ffe tusalawo mwali mukoze ensobi oyinza obutabuuza kibuuzo kekalioli ke yagamba munne nti munnange so muri emesse zigaye mitayimba mwezo butabula kapega etwala kasawo kaseminti so abo bibantu betuliko gwe kyemuyina okuyiga mu kiri ekintu kimu eddoboozi ly'abanna Uganda you must be observant eddoboozi ly'abanna Uganda lyogera ki mu area eyo constituency eyo gye muba mugenzeemu because by elections zichajja wiziri zichajja nyingi all we need to do as revolutionaries is to see that the seeds of the revolution are well sown constituencies zezo na wabadde wachabula awalimu empulunguse tutuse wensigeyo siku wangu la bifonti kwe tugenda okusinzira wabula abantu bategedde ona atudde mu kifo bajja kimutuuzaamu kuba baagala okulaga eddoboozi lyabwe oba ekikulwa kyabwe gwe kikuyambako ng'abali mu revolution okufuna akasenge jjaka mwe kabaka mazuba weruulira nze nina abantu benda banga tebandiisanye kusimatuka naye ate nga bajja kusimatukirawo mulabanga ebyokusaaga revolution egenda okugwa wano ng'abantu abasinga bemwasula temukyasobola bateekako kusasula kw'amazima ng'abamu mu basonyi eno basonyiwa abamu bagenda bakubendeka moyo ne badde eri abantu so nga ate baade basaana sasulwa nze njagala nnyo ne mu be tulonza abaffe abawulira nga baagala okudda erina kyemalira badde eyo kubanga yo revolution ebeera n'abantu beekutuddemu emirundi ebiri abanyiga n'abanyigiriza tewaliwo awo wakati nze saagala oba wakati njagala odesaidi eru tukumanye nti oli eyo kati ogwaffe gwa kusimba nsigo ugwafe gwa kusimba nsigo ne mu kusimba ensigo tutekeddwa okuba abagezi waliwo ebintu ebirala ebikolebwa byemuteekeddwa okwetegereza baganda bange propaganda
mungi atambulira ku bantu baffe. Tuyina baganda baffe ne banyina ffe abali mu struggle nga bwe bagamba. Naye nga balina kye batuwa ekitukookoonya. Kyokka nga basiga ensigo esinga okuba embi eri struggle. Whoever comes up ngootuwa ebitunyumira okuwulira. Naye nga mu ngeri emu oba engeri endala, mulina engeri gye muteeka ebbala ku bantu baffe ku struggle nga mulina engeri gye mugikubamu. Because you'll find someone nga bw'abalagira nga bw'awagira ennyo, bw'anoonya obuludu, bw'akoze atya. Naye nga buli lwafuna omukisa abaayo abantu ba pinpoint nga mugundi yamwe n'atandika okugikubamu ebituli. Secretariat n'agikubamu ebituli. Those are just politicians and people that have mastered the way of playing politics. Nabagambye nze bwe mbawa kuyimirira ku mazima ne bwe nasigala bw'omu ngayimirirako. But watch out, people. Don't think that everyone is hoodwinked by the game gye muzannya. I'm very certain musobola okutuukirira abantu, musobola okutuukirira secretariat, ne tutandika okwerongoseza munda. I'm talking to every one of you atandise okuvaayo na katemba w'okwagala okukuba bannabyabufuzi byaffe obutereevu n'okuba secretariat obutereevu. Muteekateekawo obu statement obusiga ensigo ekutula kino ekisinga okuba ekyamakulu. So buli akikola weegendereze, tulaba fenna tetugenda goberera eyo ngoberera ya kunyumirwa. We analyze each and every statement that comes out of you and your actions as well. Tubiteeka ku weight. Ojja kundeetera ngambe nti owaaye nti Jeff ankuleetedde muwogo ogende otwale enkota yange ey'ettooke nga yogigabye eri. Nze nkimanyi ate nsuubira n'abantu abala nammwe mutandika okutunuza amaaso bwe gatyo. Tulekerawo okukyamuukirira ba MP baffe bonna abasinga tubakuba nga ffe ababeekubira ffe fennyini nnyini. Naye ng'ababakuba baleeta emboozi y'okubakuba batandiikiriza ebibuuzo by'okukuba ba MP abo basinziira mu ffe mwennyini nnyini. Tewannabayo MP gwe mukuba ng'ababakuba bavuddeeri nga be NRM. Not even NRM brokers. But this work is being done by our own people. Olito inza kuveri notandika kuba. Banange, tugenze, yes, twalaja ni ba MOP bagende, bakuma akalu. Eka yunga. But we have 61 MPs. Njagala tutandiko tunulile ekintu kino. Okugenda okukuuma bwe baba basobodde okukuuma basobola. Naye mumanyidde ku ki kyoba nakyemalira atutega bukodyo. Eno mubeere mu kukuuma obululu eri nga ba MP basudde ne delegations zaabwe ze bandibadde bakola mu parliament. Because emirimu gya parliament tegiyimiridde. Mumuyinza okulowooza nti kati the only activity eriwo kalulu ke Kayunga. No. There are many things ebigenda maaso mu ggwanga. Where are those people supposed to okubeera nga bakola emirimu? Naye oli akwata essimu yo n'odda ku live n'otandika okukolokota. Gundi nga simulaba, gundi toze, gundi. Gwe bw'oba ozze, who tells you nti oli bw'aba tazze? Kikyagenda okwongerako. Yasinga okumanya obungungu bwe Kayunga nti okujja kwe kugenda kujjayo ababadde abali munda. Do you think waliwo abantu abamumanye Kayunga nti bajja kujjira ku ye? Nammwe baganda bange abagoberera ebintu bino mutandika okussaamu obwongo muleme kugoberera bya watu yo. Olw'okuba gundi azze atandise okwatakinga omuntu nammwe ne musandika okusaakaanya. Mwe temumanyi kakodi ako nga basobola okukatuzannya. Eno mmwe mutandika okuba b'MP bammwe ng'eno banaaba baseducing okubatwala nabo bwe babaseketerera gira osali olaba bwe bakuba bagamba yo waayi n'ebyenkolera tebantegeera. Bendi nabo bwe tugamba tutambula nabo tebategeera. Kati gw'okuba omuntu ali kakiiko akalina kye kanoonyerezaako kalina okumiitinga ku olwo
Choka tomugamba agena anonya akalulu. As if aina any thing chayongera ko. Nzenda abantu abasinga kuba amakuru je tunonya akalulu be bali betukanonyamu. So sagenzo kanonyayo. Betukanonyamu be basinga kuba amakuru. Tusindika yo be mupiba finga nama tuteba mumanyi. Ugeze kusindika yo njeko deliki ageze kayunga. Teba mwuri langana kaba mw. Wamba deba mwuri wako TV. Taina any impact whatsoever jagena teka kubantu be kayunga. I'm not trying to undermine these people. But at least let us stay objective. Nga tukola bie tukola. Because buriro tutabe objective fetu wado mwaganya abantu abatandisa okuteeka okuwanda maininga secretariat ya fe ekibiina kya fe n'abakulembeze baffe mumuli abakulembeze bemukubye natoka n'okusirika nga talina kya kubagamba n'agamba why kansirike ate nakola ki omuntu ali kakiiko akanoonyereza ku nsonga yonna gy'aliko. Njogera nnyo ku musajja kazibwe Bashir. Not because he's a friend. No. But because newuunya nga abantu bali muliko bamukuba. Bashir baamusiba. Simanya ataliiwo. Bashir yalya. Bashir yakola atya. Naye nga bwe mwali bakunya eyali akunya ono musajja Kiryowa Kiwanuka. I think yali Bashir. Mulaba. Parliamenti yaffe nnene nnyo. To an extent indi temujja kusobola ba member ba parliament lukaga mwabiri tebasobola kugenda mu lutula lwa parliament buli omu nawe bwa mukisago bako byayogera okusinzira kwa byabalina yensonga lwaki okola kwayo olwobunene bwayo abantu bakolera mu bukiiko so obukiiko obunonga bukola emirimu gyabwo these members of parliament are engaged there. Baganda bangi, tuwejemu ya ntegere no Museveni jiateka mugwanga liyafe, etali nonji. Bamemba wa parlamenti tebasi manzizi, sige mirimo jiawe. Bamemba wa parlamenti siba kukula miara. Echama zima chiri nti, abu bamemba wa parlamenti, tabi liya government, ekozi liya mateka. Okugwe mwini mwogu singo kubomo kulu. Tabiri ya government ekoziri ya mateka. Ogwawi, gwa kubera wo, nebatesa ku mateka agabaga jia. Nebakubaga nye biru wozo. Binebisiga devi lala. Ayo ngeleza kubu ngeleza. Okudeli ya bantu. Nazi kuno, nze mpanga alidewa ni Japan. I've never seen a member of parliament uwechitundu chinali mpanga alidemu. Mbiyo na vye mpanga alidemu. Not even once. Nkoma bala wanga wakula campaign. But naba wangu la siba manya. Na ya mateka buka banga li nilidewo. Nga manya antikatibali seteka gondi. Nendi tegira. Kumaka kwa mwini mkwawe. Okurongo sa kwa turongo sevi tundu. Bulunje mwansi wanachakula. Fetu mwekolera nga abantu. Awa member of. Wallahi sila wanga kumemba wa parliament wawo. Uwa chitundu chona chinarimba demo mu Japan. Simula banga konti ono ya wangu lela ya aliko ila uunu. Nti musisi nganya wantu. Nti oba chino oba chiri. Na ichi gana guanga kutambula. Mwaba mwemuba subira kubira mbuli. Bumule ngira bali mkutari visu. Beziri banga mutaka. Chovula mwaba mwali mwono onye. Nimubira neve mpinga bali ngaba dikula. Buli dachika kubira au. Yeko bana banu hafumono. Nimubira neve mpia bali kuzungululu. Buli unaku ya vila kuzunguru. Kamera za zunguru zino kundaba. Lena ayogera vino na ayogera vili. Guys, we are past that. Tuviva demwe banga. Ugamanti tuzemu revolution. Awochite geza tuwa simbula wu. Tuvude wu. Musimbulu wongo mubulekebu simbulebu ve kusiteji jebuba deko bugende kundala. Nziba nage. Musasire era bana nyigira muri badembo kunyigira naye nabagambe ikintu kimu. I did not join this revolution to get friends. You're free to hate me for as long as okoze chenkugamba nga kasita chi kya mazima pechiba chitutwala, and you're free to leave it. By the way, ekikulu
onyambye no samu akasengejja no sobolo kisengejja no labo bachi tutwala bate kitutwala tuli mukweli ngalinga fetuwe kuba mwebi tuli muzukuke otherwise ngabe tugamba nti tuli balabira kubikolwa byamwe nze kuno kulekana people power nkulaba kulungi nnyo nayo okumenya amenya byetuzimba ndaba kunzize mabego singo okulekana kwa mwe. So if you didn't know that iyo game abantu bagitegeera bwetambula, wake up. President ajja kugaana okujja okubagamba olwatu naye ng'ategedde kyekitegeeza era akimanyi. That is why ebiseera ebisinga ebikolwa byammwe n'okubiwagira tabiwagira so ng'ataalina obusobozi obubiwagira n'obiwaga ahead. So mmwe mugende maaso n'okunoonya okubuzaabuza abantu nammwe abantu baffe abagoberera bye tukola mumukkirize emitwe gyammwe okubuzaabuzibwa naye mumanye revolution tuzimba tafali baleme kucha mwokiriza ngo lya kuyimbira obuyimba nga bwamenya amatafali ge muzimbi ekisenge tekijja kuguka ekisenge tekigenda kuguka kyobola mbaga amati buli kikolebwa otekeddwa okukiteeka ku minzaani olabe ddala kigasseeko oba kyawuddeko mwejje mwene embeera y'okunyumirwa obunyumirwa gundi alese ebinyuma gundi alese ebinyuma gundi alese ebinyuma. I'm not attacking anyone, but I'm attacking the idea that is undermining the revolution. I don't care who is doing it, whichever platform kwa sinzira nebo abanga sinzira ku choto chino. This is entertaining and I'm very certain never betwaganda bange betukola nabo ku choto ajja kubulira. I do not entertain things ebigenda okwandamining a struggle olw'okuba gwo kikoze kikunyumira ng'omuntu. No. Tuzetwa jama nukubira kunu na ugabude kuogira namu. Right now, zesawa zino zili saa zizi zigena namu kato guachiro. Ninabye ngendo kola no kera. Na yetu wera otu ogere namu kumanga. Otuino kudisseminatinga information in single tambula. Yono nila daladala struggle eva singamia. Na hii because moji leka anyanyo moji tambuza. Atenge disseminating information eja ntono nyo. Just a few people basobola okuyimirira ono ayogera. Kyaliba naye kitugundi kikyamu kubanga abasinga mwadde mukyagala ate atyobbanyiza mujja kulekerawo mugoberera. Nze nina ekintu kimu kyenneeyagalako kiri kimu. Oba mugoberedde oba temugoberedde. I put there the information mujja kumala mugisange. Amazima kyekirungi kyago. Nebwoge balama ate revolution kasita najizula nti yetambula na mazima. Kasita nategera nti revolution yetambula na mazima nzenga kutera wawo. Kwe n'ogagaana n'ogalwanyisa n'omala n'ojja n'ogasisinkana. Dakiika ziizino abana joininga babatereyo link mujje. Kandabe. Oba abaweereza message plus 81705333 0168 simanyo 1 even ngawe messages nyingi obaza mu program weno okay kale Simon Zenzi Gudewo. Tutandi senono. Manage mbalamusiza mwenna bannakyoto mukulu jako wevali kuti wevali kusomesa gwanga. Kati nze mbadde nina kimbuuzo oba kyenteesa. Nga tulowooza ku bitu maku era. Hello. Hello. Sebo. Yes, Sebo. Jevali. Kali Sebo na Jevali ko.
Tubula nganye. Mbade nkuno, nyasi kufuna. Ya kutaa ndikira mspidi ya kizungirizi. Yesebo. Nga nina, wesikirizi ganyana hawe. Njaga lompo obude. Mkunyo nyole. Wawesikirizi ganyana hawe. Yesebo. Ni diploma stayo. Siku sabo lada ye chaba MP. Uchuli ya sebo jepa kutanda. Olinezo nga yori moto kinde ya dawe. Kedyo mungu tebi totorua. Zendaba yela ijoro. Na ye okusomesa bana Uganda emirimu gy'obwe MP. Eche emirimu gy'obwe MP tujimanyi kutesa. Na kuyisa mateka. Munsi yonecho tuchimanyi. Na yenga. Tugenda mu nsinga ya politics gwe tulinanga tuli mu struggle na revolution. Abantu abakomplaininga nti tebalaba b'emu nabo balina ensonga zaabwe. Kubanga jjukira bye bino ebisuubizo bye baasuubiza abantu. Bwe bw'oba wali mu campaign ng'olimba abantu nja bayirawo omubiri nga tebakyakulaba na mu constituency. Nga wasenguka namu. Siti abantu baagala basabiriza. Na ulideko na haba gamba, mkuliriza bulungi. Nchi haba baka, pivati ya yagala kujia kuchitewe, kubaba baga amba baba sabiriza. Really? Tutuse dia mkuliriza bulungi. Boba wali mkaluru. No suviza abantu, botukirizenti system wali wawzibo. Nebo oba, wali mkaluru. No suviza abalonzibo, nja bayira womobi. Ngane kunyimbe tocha agenda. Ngana wali akantu kona, tocha alabika wo. Kukule embeza flaga ya kwenye kibina. Kale emirimu ya parliament jikole, kuchimanyi parliament ya baka vangi, atawa baka abasinga betulina na baativo mwe. Sina bie mbasuvira tesa mu parliament. Kukule rimi ulumbira mu parliament, abamune rules of procedures keba nazitegera. Katiba tesa yobichi. Tuagala bala baku mgroundi, katulina akaluluke kayunga, tuetanga muwa bukumi watemba mbuja chitu mwila, ya mambu teba manyi niyo, naye eyo impact no kubeerawo n'omuntu eyeesimbye oba naye ebintu bye tetwagala tubigende mu boardroom politics situnyonyola abantu omubaka akola kino akola kino tugamba ebintu ebitono nti omubaka bw'oba tosobodde genda Kayunga nga omanyi nakojja mukyala mwavu otutte n'obutta okulaba nti ogula amazzi gayambe mu kampeyini ebintu ebitonotono kubanga tetugamba nti bwe tuba mu revolution kyeki. Ate revolution bwe tunaagamba tuli mu revolution ne tudefending ababaka nti bali mu parliament balina committee bateesa n'ab'FDC baabikola twatuuka wa kati awo tuba tuwadde Museveni atukala kate kuba otuba tulaze nti n'abaffe tewali njawulo n'ab'FDC abaaliyo kati nze kyeŋŋamba abantu ebiteeso ebyange biriwo ebiti ba mu mbeera gye tuli bwe tuba nga tugamba revolution kusensitizing abantu kyekyetaagisa. Obagambe nti eddagala temuli malwaliro mugambe gavumenti yammwe si kuwa bantu mmere sikyengezaako kugamba nti abaka bagende nga bagabira abantu ebintu babakubirenga amasimu twagala ssente omwana wange tasoma mpa ssente ekyo Museveni atukuyeetinze tetukyagala ne twagala ababaka batambuze enjiri mu balonzi baabwe biki bye basuubiramu gavumenti byerina okubakolera nti ogenda ekiruggwe Kawempe Ssegirinya w'okiikira teri ddagala tosuubira ate kukolera bantu ggwe eddwaliro mubajje bajjanjabirwe bwereere kubanga ng'obusente osijja wa abantu basomese mwerwaneko tuli mu buwambe on your own deni abantu bamanye bazuukuke naye ati bwe tuba n'ababaka nga ne gye baabalonda ku byalo byabwe abasinga badduka e abaali abapangisa kati nga badda walala nga ne offisi ze baalina mu constituency baaziggala kati revolution tunagikola tutya nga tulina ababaka be tugamba be babaka bo balina mayire gye basobola okwogera ku radios ne bayisaawo ebiteeso naye ng'abasinga kati batya n'okutya beekozese wansi wa bitanda nze kye ŋŋamba ababaka batunuulira ku level nti abantu babasabirize ne tugamba twagala okulaba nga naawe jjapa bw'okeera n'osomesa ensi n'otuula naye ababaka bano ge tukuba tugamba okuva lwe baabalonda ng'oggyeko kiri nti babaddeko mu paliamenti olumu olinafunayo that's bling politics kubeera ne bwe babiteesa bikomaawo bakatuntu baaliteesa dda bikomaawo kati ebyo ebyokuba mu boardroom muzi committee omuntu wa wansi eyamulonda tabitegeera ye ayagala okuddayo mubuulire lwaki ebintu bigaanye lwaki enguudo zamwe kati kankubuuze lwaki abaana tebasoma bw'oyagala
osubira omubaka agenda kuwe kuzuka buzuku singa tebamuteesezaako ebikolwa bikolebwa mu boardroom bigenda vamu amateeka ago amatuufu oba amakyamu kati bw'anaaba tatuddeeyo omusuubira kujja abanyumize bunyumiza amboozi kubanga ekintu revolution kyonnyonnyola okyalemeddwa kitegeera y'ensonga lwaki argument yetambula nga bwetambula. For the first time, by the way, or are you in there with emotions instead of objectivity? For the first time, yes, mm. Argument yo eriko emotions zo, cho feeling, cho vola ba oina data mungi, gundi yavane mu constituency, bimuliro obuulizi mu bantu, yavane mu constituency, kati yadda jindi, office ya gula radio, ne ajiteke jindi, all that crap about data ambula. Temuma nina, bani ba muzimba na lwaki ba mutandika ekigendererwa kyabwe kitufu temukimanyi bwoba ngamba nti oli mu revolution ngekyakuleta mu revolution kwe kuddaabulula n'okujjawo ebyo byonna bye mwalaba ebikyamu ebitaliiwo ebyamini Museveni byabateereddewo naye ate nga mugamba nti wadde bali abaliwo si bye baali bakola kati ate ffe tubizeewo tugira tukyabikuumirawo kubanga ekyo kye kisinga okukola amakulu then ate awo tuba tetunnategeera revolution kyetegeeza. Revolution etandika na kukyusa mindset yo nga ggwe kikyokkiririzaamu era butya bw'ogenda okitwala mu maaso awo weeri kati ate bw'ogamba nti okukyusa mindset saagala kikola kyokka ate njagala revolution eyambi juwite etasoboka kukkirizika mu bwongo obwo. So mumbera yonna n'okunyonyola abantu tetwagala bajje ku bitundu babasabirize bakole batya kyokka ate mukubayirawo omubiri nti ne ku nnyimbe tebajja ateekako tafaali ki kukujja mu lumbe era ofunamu ki ng'oggyeko ekyabantu kye bamanyiza abantu ba politicians bajja mu nnyimbe n'akuleetera omuceere n'akuleetera ebyokulya just to buy your vote again kumukkiririzaamu nga naye takukoledde kati tuyina obuzibu nti enkomerero bw'eba eneetera okutuuka obumu ku bubonero abantu bagenda kulekerawo okuwa value amagezi batandika okuwa value ebintu ebifunibwa ebirimali theoristic kyobola batu tuwibita nnyo abayimbi mu kifo ky'abamanyi tuwibita nnyo ba artists mu kifo ky'abamanyi kati eyo yerevo gye tulimu yennyini nnyini naye bwe tuba twagala nga tu embracing revolution tuteekeddwa okugitegeera kiki kyetegeeza ebintu ebiri mu revolution ebisinga tebinyuma eringa jjana amakuba ekkuba eritwala abantu mu jjana terisikiriza teririko kisikiriza lya bugubi olina kuba ng'osiiba olina kusaddaaka olina kwewaayo kusaala olina kwewaayo kuleka ebirungi byonna ebikunyumira ku lwakiri ky'oyagala ekinene naye ate mmwe mwagala ebirungi okomboze ogende nabyo ebirinaanyi ku muliro oyagala ebyetooloddewo ebyetoolodde geyeno obyagala otambule nabyo mu bulamu buno obusooka kyokka ate ng'oyagala empeera ebeere ey'omu jjana gy'otaatunuddeko mu mbeera eriwo eyo ye argument era kino aba akitandika yali ba agenti ba Museveni ne bakiyisa mu bantu bammwe be mukkiririzaamu ne bakiplantingawo essaawa eno y'ensonga lwaki tukitambuza mukulu mudanga onyinyonyodde bulungi kati nze kankole submission by right osomeseza revolution tukimanyi abantu abasinga bazuukufu bamanyi ekituufu n'ekikyamu ate bwe baba bazuukufu kino kiba tekikyali ba tebakyasobola complaininga ku ekyo kubanga owa revolution yatunula eri maaso tetutunuulira bya leero kubanga bw'ogamba nti bemupimba agala kugundi ku constituency mujje mutuule olwo kitegeeza abasigadde abatali bemupi temwategeera revolution mugamba nti kati obuvunaanyizibwa bw'okusomesa abantu MP ayina obukola ffe tusirike bw'aba tazze kukola gwekola kankolekirafikation kwekyo mukulu jjapa ky'olina okumanya MP tali iko ku muntu nga nzo mu revolution ekyo tekiriiyo wuliriza ekyo sooka okimenyewo bw'oba ogamba nti revolution ogitegeera mu revolution ekyo tekiriiwo mu revolution temulimu asinga munne y'ensonga lwaki olaba olwaleero abammwe mulina bajjeno naye nga amagye baagakolera wa era mu revolution basinziira ku ky'okwewalankaza jjeno because buli omu yeeraba kyeweewadde ky'okkiririzaamu ky'obeera era ky'ozitowa katikalyogera poyintizo zonna oli musomesa mulungi nnyo ku revolution yonna mbitegeera byonna by'oyogera otuulira nti buli muntu revolution ekwata ku buli muntu otegeera
Na yete tugamba, mwenye kwa lusho nje tulimu katinga tulilevi okulonda mwenye. Tukuna yuka representation, ngate edobozi, eriangu, lili na walita sohola kutuka, okubaa kechila la chenye yongira yo, nyinga atomu kule mbeze goholonze, alina muka imyuni takatolo, ngeera kwe muka angaburi kumogendo, alina enjiri wajijanja wazambo, wajoroza, kamwe jungira, saba temu, akoko tanyo na ageza ako na agula na haba tono vano, atenga ya alina numbers, nena haba tono betulina, nago na haba anga alaba, I am going to compromise. Chovola banabana abasaba ebisere bisinga obululu basaba kusembera wali eri kuwanika beyi yabwe bagulwe bo bafunemu ye politics bwati bwatambula naye mu revolution mwina tegera otukiriza revolution je tulimu eyizo kutambula nga teri ko bakulembeze bakisesa mu muliro iye anjaga mumbulire kati webuze webuze nkubuze kibuzo Olwalera abakulembeze boyimiriddeko bameka abali abakulembeze nga temunnaba kubatwala mu bukulembeze. Soka webuuze. Bali kiki nga temunnaba kubatwala mu bukulembeze. Era babeera bantu ba bulijjo. Revolution si ye yabatwala. Kati ate lwaki mwerabiramu aba abatwala kye muzitowa. Ne mulowooza nti bwe baagenda eri ate kati be bazitowa okubasinga. Contribution ya weri chiku revolution. Goto, eya weri emu, boba wa higa che wategera. Fe waba, tuwa wa sindika, genda kuyiga. Evi ntubiriwe vikolebua, kubanga ye government in waiting. Then, mwa siga demu revolution, fe tuwa siga la kubanga, ensonga lwa chite tuwa gena mweri, tuwa ingila politics orio wukuronda. Netu siga ku revolution. Ntitu teke duwa kusesa, kubato chimanyi, solution zizo kwenu, nulate zigenda kufamu politics. Zigenda kuveno mufa abantu ba wansi. Kati kwecho ya zalo gama, abakule embeze ne tuonda, tubeira bile chibali na mugato. Ze chenja galo kugama. Chenja galo kugama. Chenja galo kugama. Tewera bina mulimu guo. Oliwe gumule magwe gukoli. Kumanga, obununu zibu ya revolution. Sibu wa muntu oli ya liyeri mu parliament. Sibu wa meba kwa parliament. Wabula buwa muna Uganda. Eto kuchitegera na ye, lakoba ile tafari. Tafari yori toligana. Njagala kubuze chibuzo. Wasomere Uganda. Uganda tuwasomera ke Uganda fena. Mukwano gwa mfanfebwe ya sigara nga mukirasi ngo himi lilo mulinda. Gokamba zinage sija kuita kwa mukwano gwa nge ya siga demu. Era tetu himi lilo na yetu lilo mbasa mwaya. Gotuka yana. Zekubuzi za mukwano gwa ya sigara nga mukwe te waitanga. Oita. Kati che chifana ncha revolution ni wechi chubichiri. Kasenge jamu nobu kama tanayita uwe tambula. Gwetambula, tuleme chitu walanga chie kwa asu. Kutambula chitu, na hizi nange kankwe submission yani. Gwetupera, kubanga banaba kule mbezebe vongera ko. Beba mu, kubanga waliwo dictator. Kubango wabwe tebunnayiga revolution ubwongo bwabwe bukyali mu byabufuzi buno bwe tuzze tukuliddemu
Naye muna ba mwezi sebivu. Kuliza. Kati guani. Obuzibu temuli kubali, obuzibu muli kufe. Obuzibu muli kufe. Bada ambe, vyo kufuze vye kuri muta gamba, ata kulekera, kumulekera. Echo, eyo yenkole nkande. Eyo yenkole nkande. Revolution, echatu leta revolution. Butono unabude na mundu. Atazukuse, tuli mkasenge jia. Wabata yise, muta yise, mutambulu ngende walala. Faruk, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sani sokula wa mganda. Ticha wepele kusama nango kuweza mganda wangi. Wali wa kuba na yeso uko linde muka. Kuba soka linde kwa Faruk wa submission ye. Kakati mganda wangi. Yese. Mzensima nyo empeleza olwe nsonga. Yese. Olwaliro genze n'osomesa ku kintu ekigenda kinnumya otwe buli kaseera n'omutima ekintu ky'okukuba abakulembeze baffe kinnuma nnyo. Yes, kubanga buli tubana tunafe nanafe kanafeka tuba tuwa omulabe waffe ekkubo okutuyisaamu eggaali. Kituufu. Nga bw'olaba nti obusiraamu bwa Uganda ekyatuleetera obuzibu bwonna mpaka n'olwaliro nti baamala twawulamu ne baba nga basobola tukozesa buli nsobi buli kaseera. Lebu nebyo okulembeze byetulimu ebyo bwe kyajja bwe kirimu kujja kasana twekuba twerumanga nango obwena bwenjala tuba tugenda kugwa wansi n'oyo Mutesa yakavaako kino kyagambye nti atakulekera tumulekera kati olwaba avudde ku bigambo bya pulezidenti waffe pulezidenti yatugamba buli tukuba abamuliraanye tuba tumusuula kati hitu kuba abakulembeze abamuliraanye bakulembeze banne kati ako afuge na miti. Abantu nze bina bintu binso binyiza n'okunyiza naye mpulira ngo obulunyi bunnuma gwono gamba nti atakulekera tumulekera oli mu kusiga nsigombi kubanga mazima ddala kiringanga olaba ebintu bino nze ngenda mbiyisa nnyo mu Qur'an bino ebyobufuzi nze mbitwala ng'obufumbo mu maka bwe buli lw'ono otunuulira ensobi muno gyakola nga totunuulirako ku birungi otunuulira bibi byokka amaka tegajja kutambula kati nabakulembeze baffe bwetu abaagala na kasita buli omu atandika kulaba bibi bya munne era obubi bujja bwe kiri onoonya obulungi era obulungi ojja kula bwe kiri naye ffe tugenze tukuba abakulembeze omusajja oyinza okugenda ku live emu n'ogamba nze zimu ky'obulaba ebiseera ebisinga mbeera mukama oli oba ne nvaako na buvi nga bali mukuba bukubi muntu n'ogamba mukuba waaki tulina abafuzi abakulembeze bangi betwateekayo naye balina amaanya ge baapiininga nga balinga abagamba nti balina kye baagala okuyisaawo just ngaopiininga omuntu ne bamukuba n'ogamba naye abala bonna basirise naye bo nga temuboogeraku bo tebali mu paalamenti mwagala kuleeta ate enjawukana
Nze simanyi na kumanya oba bali balina bubezi nga oba baba patana oba benyini nyini nabo bali mu lukwe lwa ngula baba kuba mufuna ebyokwekwasa. Ndowooza katusuubira kubanga bitu batuleetera okulowoolereza so ngo mpaka yatugaana okulowoolereza. Kituufu. Ate ngero mpaka yagaana okukola ebitulowoolereza okuleetera omuntu okutulowoolereza. Kwegamba bizibu. Naye nze kankome wano. Wewale kuncha zako kubera anti intese zako kumukutu kwa mwe. Barakallahu fikum. Sawa lo HT watu ongera wa magezi ya malamu huwe raso ulo kubera ngatu wanguza. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, chakum salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kari sebo na ide wa alaikum. Kali, nina kandi kane chibuzo nga sina wa submission yangu. Esebo. Kwa tu katucha wano. Mm. Eba angali yonatu yina ama somero jetu somera fena avali kunona avali bonna ava kwa soma. Mm. Na ye okuite yibuzo chichite gezanti otegeje. Chitofi. Era nakuwe chonkula bilako ku economic class je nakulamu na yite bibuzo paka mu field nende ukantegera kamu ze bali bakoze sate nga zigide mu field ne mu class nga nazijuza zanga burungi nenga kuzitegera kitufu twina nachema lira amaze miaka 3 mu mukanda ayina obukodi obunje bwa kuitamu akokula bilaka akasoka. Tunuli daba emu vile bali mkuma, wali wa magari mifobi yao. Mm. Aba kulani ingila tukendete. Mm. E chidala. Aba kule mbeze wa se, mwebe njini, aba mpa baba banja ntivundi tamuze ambulance, ntivundi tapoze mwa. Mwa baba lete na okubate kapu ninga, niba genda nebali ya sente wanda chema, doba compromise nga. Uchulia. Chitofu. Ekigambo people power, our power. Tacha da monocrat, wawwe nsonge mu. Eno revolution ni jekwa chuzinga, edi mwebi ntu, edi so challenge. Nti, teri mu, revolution teri mu banari ya bukuli. Chitu. Mwede wano rayo not discuss, mwede wano not discuss nga notu gamba mwondi ya liya ABCD. Hmm? So gamba bwalia edagala mudwali yo nilibera yo gamba bwabayalia abantu bwabayalia na abantu baba mulonda balia mukuru jako makanga omwendo obujanzira waka mesi na e Uganda ne waliwe chimuche na mwana zengera ne nkoma wo yenkolera ne waliwe chimuche notice in the ground. Mm. Abantu kwawe njini baati tegeye. Nchigulio genda na alia. Echibajia kumichu. Kumula mwa. Kumanga. Ufenchu kachuka jetu wazala siya agundi kulia. Era siya agundi posti. Tuwazala nseko choka. So, we wonder discussion ya revolution over nada urina reducing kukongela kupersonali kwa mu. Abantu huza. Chitofu. Singa bonna ba blogger abaliwo basomesa abantu nti be balina amaanyi era ne ba embracing ne bategeera revolution yeetaaga. Nze ndi omu ku abo abantu abasanyusa his excellence nga bamugambye okugenda e Kayunga. Olinga nze. Olw'ensonga. Tebaategeera lwaki tuli mu revolution. Revolution. Neno kusinga izekensi, neno kusinga umutu ye na. Ntise na, omanyiwa no badikiteta wana wadevali ne mungu, waina vichiva ine mama. Kapito wawe, waina muongoba. Exactly. Use, ebanga litumaranga tuma wa obongo wakse. Seto, katingenda kuwe chokula lirako, ekitone nyo, omusaja kila wande. Mm. Ya gambie, aba NUP baza nyo bubadi mukalulu ke Kayunga mubake baba kubiye. Mm. Hmm?
Ate, kujamba, banani sanda, bamu, bacha inendo woza, nchi. Nchi, oba, bacha reducing the revolution, nebaji distancing ila kumutu, omu. Mwobo mtu wata yongere chigambe chonga Ashraf Katifu mumajiba mtu nge makaka. Ela na uwe na uri nge mbeire yo. Banna nze mbasaba mwenaba na Uganda mutegele chiba ita revolution jekulimu. Mwobuli wana uwe zanjo gena discussing mchomu umutima kugenda kwenyeka ulikira uchoko. Na yegwe kubokulaba mnyumba yo abana uwa tege dokuenu nula chichi. Banei babo batege dokuenu nula chichi. Muganda ubaba antwa bakulina yu batege. Tujia kutamu kulirono kurabu ate mundi yako zaati, mundi yako zaati. Manga, na ulitaka wa munga bagamba, mugundi ya teyaze mugundi. Kukaka kanda sema lija wabaya ganda akaruru wako. Ba emutiko nane mwagwela yu takaba. Gambi, abu ugele chocho na tushumela. Fena veno, debaga managa na afaka sarigwe suvi. Tutalike oku discussing a revolution. Nga kwe walo kudiskansi nga peli interita ina jila kituwala. Kumanyenti, tuino kulekerao. Ebile ribote, msebe niye ibuni ya recreate nga. Nga mariza, msebe na ileche kishimocha akwa. Aita MFC na muwa senti, angeze wano. Kwa mama muwa senti, MFC na asirika. Ate msebe niye ibuni ya rete chibozi, chibozi ya ya. Nga kisa mubantu wama mkufe, kede tuwa lanti bali mstrago. Kati kwenye tumalo ubude wa kuhunji, mchifocho kwe za struggle, ingeje nisambula mwa kwenye nula. Atene tulisika singa mwundi wa mwa desenti. Chopola wane UNN, neba ni watu mwurufu wa kula. Nzene uunya na batekela msebe ni jawiri daba kusente, nga atete babadeyo. Yes. Kati sira na Uganda, nga tetumina tege, nga tonda discussing MPR kote chino, Busmanya mundi yayogedde kino soka weebuuze naye ddala nategeera omulamu ogwandeeta mu kitogo oba saagutegeera ate yenennyini adiscussing ebyo ebiboozi yakugamba nti paalamenti eri muwambe mundi eri muwambe nza ddala tutegeere kiki kye tuliko kye tulina functioning institution mu ggwanga lyonna katulina okumanya kiki kye twagala. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuyanziza nyo mkade wange. Kakati baganda banga babuza ekibuzo. Ba MP, ba MP. Njagala webuzi. Ekibuzo ekisinga kubechamu. Go wajua iningira struggle. Oyo MP ya kalubiriza yali MP. Wabate yali. Luwacha kumenya. Nange kati bangambye tugendeko mu audio ziwaliwo abaina audio ezize mukono Jafari nkulamusiza akosebo mwebale emirimu gyonna gyokola sebo mwebale okuweereza esebo sebo ekintu ekyo nze nange nkyogerako bwe nti ekintu ky'abakulembeze baffe mu butuufu bw'okitunulamu tekiba kituufu. Okuda okubeera nga twogera ku bakulembeze baffe ate nga tuli online. Twali tugambye nti ebintu ebyo mu butuufu abantu babitwale nga mu ki? Mu kakiiko oba waliwo omukulembeze yeetaaga okwogerako ng'oba okunenyaako oba kumugamba akyakola kikyamu bamutwale mu ki? Bagende mu kakiiko bamuripootinga eyo tena ab'akakiiko balabe kubanga kye kituteezaawo obukiiko tulabe nga kiprovinga ensonga. Hello. Kijang, to meet the Konyo. Nangis, sir. Yes, sir. Mzenjaku vita moving to Mugwang, Wangundi, Dintava test of our band. Yes, sir. Ate to the Gujira speed, I retain at Ruan of Mali, we then send Penda to Kira Akun Songa. Yes, sir. Also, Kokizavan Uganda, Wanavana, Ntitu. Tufunye diversion after diversion after diversion. Na iti kuhiki kita. Oboli wa FDC, oboli wa Enyalemani Gizibwa, oboli wa NUP, oboli wa TV na chonchona. Kasobo limina Uganda, ayengoni Gizibwa, atengwe iti, abakere kwembele.
nechie chintu chepeta people power ngano ebyo bufuze bitwaruvwa ari kwinjwe no bayidukizanze kuri ku evolution twakuze bena bena bana paja mukaluru nache malaya ya kobanti aida osemundo awambo kwinyiza baife yoe awambo omukulembezebo gwalonda wejinti gwetwawo kwinyiza bamuwamba babati basikyo bwire mukulembezebo oyo oyo mukulembezwe ni fala mutayo niwo je walonda akaluru ni wa mta msapoti, ni wa kubotenda, chuka chuka. So, evi kukono wa kwa kwa kule mbeze, bawa li iwomutu ngewe ya batayo, ama nivo. Kwa li kinyo kuchobola. Yes, so, uwe ndu kiza, abale Uganda, batayi di kine chintu. Mtipa nangu, omula kwa waife, wa, nitipu habula, kijambia, sabatemo, ate mulabana Uganda, ani kizabana Uganda, ataba faku ngatia aibye bichimu yeliza emundu na adina esente na adina na yawambo bwinza ni saba zanyi atuba akoba atengi saba titizi ya kagino jonjonjo na bela kulimbira atidi atufugira mkulimba kutwa ola ya ulamu afuge afuge boss ye na tawo a problem atinaida nga a sort of being a problem. I am in Uganda. I was in a boom. It went to a car. So, Gamaliza. Oh, and I'm going back to your Omulem Beze. Bamulem is so picture of campaigning Omubakawe. But not here, I have a lot. Isn't that came by that with Master Zero, Master Zero. I want to Malibu with Gamatarika. Oh, could you put your back to our no wings of a bar one, Bango Samoon. Bound to a total about Sadia, Kabaliko Samoon. Okotiku Chobala, Papa Uganda. So, with Wow, complaining again of Bang by Spitalonga, the test gun to Tabatai, Tabata, diverting of some grubble, Sindikira, or Tibahura, waiting the wound in Kisilani, Japanese Yaku. Ate kai twala ngati kubangana awo nkoba ntuti kwati za revolution ya inuma kwati ditu gaza ninge kwato de kuba diverted tweyanzi za yourself walo na bunungi era pidi tike penda tikenda tubuza buza bintu bingi bingi ebya maiswa etino kobanza tuli ku revolution ale tukja ko samateka buti omuntu abanga aliko seriani nga eliyo chali kwendo bisao tikitegeza anti oda ku matching alai aina mun buti fetu tumenga nge tucha naye nga ine mun aina sente chetino okuba tino okuba ati mulamwa nga tujira ku mateka atenga tuwala nga tutole united tuyanziza nyo tuyanze gewe bali nyo we bali kutesa abasoga mwina mutegede chibagamba kale katika tugende ko mu audios za abantu na hiyo kuzi ya mbo kuhitao kamarozi ya mba kwenti hata waizi mjia kuwa mwazi interruptinga nyo mkulu japa rinkula msiza hako seba mivale mimi mjia najo kula seba mwivale kuweleza sebo sebe chintu echo mzenage mchogi yako kwenti chintu chava kule mbeze wafi mkutufu wachitunu ramu techiba chitufu okuda okubera nga twogera kuba kulembeze baffe ate nga tuli online twali tugambye nti ebintu ebyo mu butuufu abantu babitwalenga mu ki mu kakiiko oba waliwo omukulembeze yetaaga okwogerako ng'oba okunenyako oba kumugamba akyakola kikyamu bamutwale mu ki bagende mu kakiiko bamuripootinga eyo tena abakakiiko balabe kubanga kyekituteezaawo obukiiko tulabe nga tukola ki nga tutulovinga ensonga zaffe mu kakiiko kaffe bwaga kati dala muto kwaliwo nange jo omuntu yabadde nayogera kuzake omuntu abata nabakutuuka abajja abantu badwane kayunga bandi nze mpulidde nga akagundike kayunga akaluke kayunga kansanyusiza na nnyo abakulembeze bakansala bani nga buli omu yeteka mu sente bandi naagenda owulidde ababeera tebasobodde ate nawo babeerako awalala
Katika na ulideko mwami, ani, waliwa mwami, omulala, kawanga. Ya sebo lukubega yu. Na ya tenga neri ya uwe na ya mkonstruense ye. Aina yochi. Aina ya tabantu wabala. Aina ya balalabali ya kumuluwa. Kata ino kudukati ya agende. Na ya vele yu. Kale kwe gamba. Omuntu kwa hizyo kuyo gira kuwa nusa wena. Na hinga ate oba ajia. Kata hatu mazomu gira kuwa. Uyo gede vinji. Kwa gamba chiba chitu gasa. Chiba chitu zimba. Chitu wa ukanya. Chitwa ukanya, ebintu ebyo, obo mtu wakoze chichamu, mtu wale mkachiko, zeni vokeleleyo, na yato kubile changa kumpeu, kumpeu uvolete chintu kumpeu, uvo chifuruniza, wali ya baseka, baba ila batusekele za busekelezi, ebizi uvya fetu vimalire ngeri, oba secho, oba simu gabu, baga mani, omuntu mkubile simu, te wali wabala daba jia kutegira, mugambo wange, chichi, watu gamu, chichi vintu webitu, mko mkubile, mkubile zinesi kubile takuchi, Kumpewe, yeyote ntesa yangu mnaange. Tuyanzi zanyo tuyanzige. Adewo mchali ya welezo wakabwe. Halo Jaffa, we wali tuweleza ate chinkisho gina kuwa ilu chambula mwanyo. I think revolution abantu bajira vide. Nga wotilo kugamba, balo uza kwa iwa kuhungudu. Asini nchilala, chokuwela nga tuvu mangana, chokuwela nga chasi watu gamba, tuwe mchupa, ngenseni, letu dao kweru mangana. Teliwali nisongashu watu songe, nguwe mwa MP wa fe, letuwe kera, kupata letuwe londira. Mbatu gamba, datujabala ya kubikoro wabia, we ateva kwa wana tujabila wa. Anga wuchi gambi, parliament ya fitiswa kutuza wuna wa, ntukubange tu inflated wa, ntubanji, sema na chibakula yorosi. So to sort battle was of people who are number one battle, we know Tula at certain times. So I have a few at Washi Tegage. Bagalavan, Ghana, Via Muda, Bakolachi, we didn't go MPC Wego, but they were Tegade. To make it out of Vuma, MP, Ovacoze, Ovatacoze, what would be better to so good down Kuvalonda, to Jacob Dio to College, to Lavania, singer to Jacob Dio to Vating, it very guaranteed into a Jacob Dio. Tulekirao kweru mangana futegira revolution chichi na ya batu revolution ya kutegira kutegira manani, nisikitegira na ya batu nituwa abachi haba revolution ya tulema kutegira tuloza inakuguanchaya inakugwaru linga wangile chagwa jimu januari banangi echagi nda mmasi inano kwa nimi hake mialabili so tuino chituwa lanti tujirimu paka wili buka pige vyange wibali tuweza Tuyanzi zanyo tuyanzige. Manange mbala msiza mwenye wanacho utumukulu jaka wevali kutee, wevali kusomisa gwanga. Kati nze mba tini nachimbozo bache ntesa. Ngatulo uza kubitutuwala maso era nebi igasa revolution. Nabade ndaba ka video kana kono mchala. Eya ita jeno. Mboya yogede chigambo. Nalabi abantu abasinga fena. Atugamba yesi ya yogede bichi ranga bugamenti. Na ye kale nebitu katusoke kale chibere wade na ye tugira tugendera awo. Hakati nze ngomu. Ndoza yangeri kweti. Buliwe tulabe chitu omuntu atatu wagira na jena ayo garanti. Ate wagira chenji na jena agamba. Katimulaba bano bobi bakola biliwe kumweviti. Kubanga chiri kusaidi yafe netukeza netugama ati ayo geda mazima. Na ye wajanga atu kuba nga watu gamba. Tota muntu yotategera beogera tabitegera. Katinze mba dentesa. Bwe muba nga mukkiriza nti omuntu byayogera by'ebituufu, then be ready okukkiriza byajja n'abagamba nga si bituufu, mubitwale nti bituufu. Kansuubire ntegeerekese. Bw'akwatinga nti Bible egamba ne Bible tino amazima gali kufuula ow'eddembe. Naavayo naabagamba katumulaba singa kyagulanya katulu wabeeredde chairman nyaze singa kyagulanya agenda kati awo fenna netuchikuliriza netuchogerako
kati omukiriza nti ayogedde amazima era ne mugasaasaanya era ne mumuwagira kati bw'avaayo n'ayogera the opposite nga mugamba oyo muguwa ddalu. But remember, in the first place, yasoose n'abagamba nti gano ge mazima era nammwe ne mugakkiriza. Kati lwaki bw'ajja n'ayogera eby'obulimba temubikkiriza nti mazima? Imukino ntegeeza kinti tulekere awo omuntu bw'abanga tebeerangako ku saidi yaffe era ng'agenda kujja ayogera ebintu bye tutaagala kuwulira. Then let us be ready okubikkiriza tubiwulire tubitwale nti ge mazima. Naye buli lwe tuvaayo ne tujjaguza kubanga ayogedde ekintu ku saidi yaffe naffe ne tugamba ago mazima ayogedde kulina ayogedde ebirimu amakulu. Then be ready n'okukkiriza bye ebitaliimu ebitalina makulu bye mulaba nti bya bulimba okubitwala nti mazima. Tulekere awo okuhypinga ebintu by'abantu abatali ku saidi yaffe abajja ne batusika eryo ne bagamba awo obo bo batutte. Abo bo yogere ekibasanyusa bajja kuwagira. Kitegeere n'agamba bana omuntu oyinza byayogera tebinyume naye ku luno yayogedde mazima. Ku luli olowooza lwaki tokitwala nti yali ayogera mazima? Ku luno lwaki okkiriza nti ayogera mazima? Kubanga owulidde ng'ayogedde ky'oyagala owulire. If we learn some of these things, then our brains would be at work. Failure to do that, abantu bakyajja okwogera ebintu ebitusanyusa ne tuwaawaala ne tukola tutya ne tukuba mu ngalo. Kati kirimu oyinza okugamba nti nakyema nga yebagamba naye Museveni si yabikola but naye ani amutuma? Batuma mutume. Kati kinene nagamba Museveni ave agambe nze abo sibamanyi era abatta abantu nze sibiriimu. Muveeyo mugambe munnange omusajja yagambye si yaabatta. Obwongo bwaffe kugamba olabira ddala nga bannayuganda tukyali wansi nnyo. Obukkiriza omuntu nti tali wankyukakyuka ne bwajja n'ayogere neyeesiiga omuzigo n'akola atya? Ekyagenda kwogera ekintu ky'otayagala kuwulira ate mutima gwe gumenyeke. Mumuvume mumu dejecting bwe munaamala then akomewo agambe ha kati nga sisebataka eryo ajja ayogera ekintu ekyo musajja then mukube mu ngalo yes abeewo. Bannayuganda tulekeraawo ffe twesibyeko bana abantu kubanga boogera bimwagala okulina musanyuka. Bw'ajja n'ayogera ekirala awo ne mugamba oyo biki Mr. Jaffa. Bannayuganda bannakyoto mamuli twebeereremu. Oba oli ayogedde ekintu kyenkana kitya kati awoli bwagamba jjajja nga nabagamba sha ab'ekiro tubeera nabo mu State House ne muwakana kati bwaze n'agamba kati olusinga biki awo ne mujaguza. Lwaki temukkiriza kino nti bagenda mu State House nti yabagambye amazima gali mufuula ow'eddembe era ye bw'aba ayogera ky'ekigambo ky'atandika nakyo amazima gali kufuula ow'eddembe kati awo aba ayogedde amazima kati kiri ekiba kibakosa nga temugayita mazima. Then stop making everything whether it is on your side or not on your side let it die. Tweyanziza nnyo tweyanzige awo wennyininnyini koyo point obuzibu bwe tulina nabagambye revolution etambula na mazima. Bw'ogakkiriza ogenda kutambula, bwe gakulema okukkiriza ogenda kwekulula ogenda kubonaabona. Ekisooka kye tuteekeddwa okukkiriza kiri kimu, bannayuganda nga bannayuganda in general tukyali galibo tuli. Ekigambo ky'oluganda kibi nnyo nnyo sinza kikozesa, bwe nakikozesa abamu bagenda kinterpreting abalala. Naye obuzibu ndi tuli ngenzi, omuntu akutwala nga bw'ayagala buli kimu kye babateekamu. Ekintu ky'okukuba ba MP ba National Unity Platform kyaleetebwa gavumenti ya Museveni ng'era kigeze bagezaako bonna bonna ba apologists ba Museveni ng'ekigendererwa kyabwe kyakulaba nga National Unity Platform tesetolinga
baina okujikuba mu buli ango eri waguru babakuba nga okubakuba kubakuba ba member ba parliament tebajja kuvayo bonna kwogera nga bamwala bagundi boogera ba Geoffrey Rutaya boogera bonna tebajja kuvayo kwogera bwe batyo naye abasajja bababeera ko nga babasekeeteera babaperereza eyo yenkuba gye babakubamu akiriza akasende n'akawaayo n'akakwata ataga aganye n'agaana naye nga bali kumagwa mu mbeera yonna then bwe bamaliriza nga bajja eno wabweru beetaagana okutambuza propaganda be batandika ka narrative ako ne bakatusuulamu bwepa naye nga bakapitalizinga ku kintu eki nti ffe tuli galibo tujja kuwaawaala era ffe bwe bakatusuulamu omulimu ogusigadde ffe ne tugukola apologist si bano bagasumba maani bakakoonako katono buli omu yakakolako gundi emu batamala ebirundi bonna bagenda bakakoonako vidiyo emu n'abaana baabwe naki bwe baamaliriza ne bakabalekera kati mwe ne mukakwata ne bajja ne bakabaguza ne mukatandikirako ne mutandika okwerunda ne mutandika okwenyola ne bafunamu ebintu ebi babawadde narrative kwe mutambulira ne babajja ku mulamu omutufu gwe twaliko kubanga omuntu eyategeera revolution omukulu abadde atunyonyola ku nsonga lwaki awagira okuba ba MP yerabidde ekintu kimu nti atandise n'okugamba nti ffe tuli mu revolution bw'oba omaze okwogera ekigambo ekyo because waliwo ebigambo ebimu ebikongojja ebisigadde byonna byonna ng'omuntu bw'amala okukyogera teweetaaga kugamba bino birala ntera nnyo kyogera nga njogera ku basoma engeri gye basoma mu bajeti nti bw'oba ogenda kulinnyisa bintu mu bajeti teweetaaga kuŋŋamba nti nyongeza ku kibiriiti nkendezeza ku sigala nyongeza bigiji nkendezeza amayirungi nyongeza soda nyongeza amafuta g'emmotoka nkendezeza ag'ettaala waliwo ebintu ebimu nga demandi eri elastic nti kasitooyongeza kino kirina okukka mu buli mbeera kasitooyongeza kiri nakyo kirina okweyongeza kuba kino kirina effect direct effect ku kino ate ng'omusolo bwe gweyongera mu kino ebbeeyi yakyo ejja kweyongera ebbeeyi yakyo bwe yeeyongera nekyekikolerako nakyo erina okulinnya nga tebyetaaga bisoma bingi kutandika kukooya bantu a budget could have been the best summary omuntu gy'asobola okukola budget y'eggwanga kubanga tulina items zetusobola okwongeza ssente ng'ebisigadde omuntu amanya bumanya teyeetaaga munnyonnyola bw'aba alina amagezi naye ffe batunnyonnyola ne batuuka n'okugamba nti evvu erikozeeko bwe liba lya nnaku ssatu tujja lyongezaako ssente bwe ziti nituwuliriza oyo yenna bujwanga twonoona obudde bungi nnyo bammemba ba palamenti ne basumagira pulezidenti yenyini n'asumagira n'agisoma yennyininnyini n'asumagira lwaki onnyonnyola abantu ebintu ebitalina makulu gye bali nga wandibadde okozesa ebigambo bitono nnyo n'omaliriza kati pulobulemu yaffe yeeyo nga bannange bwe mbagamba tulwane nnyo twetandike okubala ebintu byaffe twetegerere tutandike okwetegerera gundi bw'ajja n'ekintu ng'omwana omukyala afuddeko bw'atugambye please learn to differentiate between your enemies and your allies. Your allies should be treated as allies and your enemies as enemies. Kiriza obagaana National Unity Platform ne mwemulyekonga mutya ne bwemulyeyogeza mutya there is no political entity egenda batwalanga mukwano gwabwe lwaki mwajja n'ekigendererwa kya revolution nga mwagala kujjawo ebirala ebibadde bitambula including bali ababaddewo kati muli balabe baabwe mwe muneewussa ne mugaana okukkiriza mugenda kubanga ffe abasiraamu bwe tuli ku Museveni twefuulanga abaagala abasindika naye amannyo tulowooza atwagala naye nga mulabe waffe ennamba emu kati nammwe bwe munaatuuka National Unity Platform ne mulowooza nti waliyo ekibiina ky'ebyobufuzi simanya waliyo ekimbu eno sister party naye ali ku opposition that does not exist because babaddewo ne narrative gye babadde bavugiramu abantu nga yakukwata bantu bwongo ate mwe mwajja kuzibula bantu bwongo ekyo muzuukuke mukimanye the earlier the better bwe tunaasigalayo tugenda kusigala nga twekweya ffekka mpaka generation erijja neyembracing ekintu ekyo nekitegeera that is what they call a revolution mu revolution buli kimu mindset bagikyusiza ddala yonna byobadde olaba n'omanya nti mbadde mbiraba ng'ebiri ku lefuti naye biri ku rayiti ng'okimanya ng'otambulirawo ensi bwetyo bwe yina okuba mwagala temwagala mwe munaakerebwa okukkiriza okwembureesinga ekituufu naye nga kyekyamazima ekirala
BMP. Yes, what the mbawuliriza. Na ye kiseera kye tulimu ke kaseera baganda bange. Mwena ba member ba National Unity Platform. Mwembresinge technology omopya eyaze. Bana ababa kuba bachi aina mindset yeri enkadde tambulira mu bintu bya analog. Olwa lero you can move with your constituency. Kusimu yo uwa ku computer. Engage your people. Elabu mwana haba move engage nzi. Ujia kupanga tiweta agavinji nyo. People will feel you by feeling them in activities zizokola eziba gasa. And educate them mumbera yuna. But you can get in touch with your people kusimu yo. Create your accounts and make them active. Uruwaniro mwebebande nya, jitemu inabiyo mkola. Jemuli mkola, biyo mkola. Ubufuna njizubaba webwa. Jemuli mkola, ubuchiko wa mbukola, butambula. Na ye, people do not see you anywhere. Mwembele di woni unabwana kuogelida, cha kuogelida. Umanyu wali woku gamanti, umuntu anjogelidi, na inga gumu sentences o kuogelako. Icho namo mteke doku zukanzi, sina nyo rudolu, sina gumukwano, baida, sina mkwano, zumukwano kwa ngekuliku revolution. Okubata aso kubogerera njogedde lwa kuba nkiraba nti kiyina a negative impact ku revolution yaffe. Naye okugamba ekituufu ekyokukola otekeddwa kimanya bwe kigaana mwe baganda bange abalala bayina eyempe engeri gye muwuliramu nga mufiirwa mulumwa nti abantu bano tebazeeyo abantu abo baagenda bokka abantu baabwe baasigalayo mu constituency mumukomewo mu constituency. Nze ebigambo bye njogera tebigenda mu constituency ye waffe okka wabula be cutting across the whole of Uganda. It is up to you gwa bitegedde nobichusa nobiza mu lulimi lwabe wamwe nokubitwala nobitusa ku bantu be wamwe nolabanga bitutwala mu maso. I don't need to be elected mu kifo kyo nacho necho obukulembeza okuba nti nsobola okukola kyenkola. Tetwe kwa sabe MP because we joined this revolution nga kubona tekuliko MP niwe babali be MP. The MPs if it were come on among the MOP, they were not on our side about to join in a rovanyoma. He should not show much juki the tagala mweva ke. Mgojego zake. Avasiga demo not a MOP kusaidi yafi. Avalamu no moda to what to tell you. They were not MPs, bafuse mufosi MOP. So, boku fukawe mpia tafi tutuchu ukanga kati nito sura, nito kunda yumu kujiga. Tuchari kulivolution inache chintu, chetu sigalanga tuwe mbresinga. Gamba aliyeyo, entalo mufete zigenda kutuyamba. Mubuli ango yona. Manyi goteka kumuntu gwe mulwana na ye, gwe mubona abona na ye, gateke kuna chema lira. Obudde bwe mumalanga mutandisa okwesikako abantu mu gundi olumba n'abantu ba gundi gondo temula tebigasa tebigenda kuyamba nakyemalira amin tebigenda kuyamba febiyamba nakyemalira muleke tukwate kyetukutte tulwane tugende mu maaso twenunule gabalimye gazukuka. Mweje mumuru okirowozo ky'okulowooza mu byokufuna kuno okwalwa leero. Kubungo buli nnyo abasinga obungi ku ssente. You do things to frustrate the revolution simply because oyagala kufuna mu ssente. You bring messages ezikyamula abantu simply because oyagala abantu kugoberera kufuna ssente. Naye nga weerabidde toyina ogenda liira ssente ezo ng'eggwanga tetulinunudde. Tewaliwo. Baganda bafa abasirikale, baganda bafa abasawo, baganda bafa makanika, mwaba abatembeyi, baboda boda, batakisi. Ba buli mamumu kintu kyemulimu. Omulimu gw'okola guteeke ebbali, gukuwe kyakuyiga. Nti guli mu matigga, singa, singa. Teweegatta kuwona akola omulala. Musobola okussaawo embeera ennungi mu muteekeddwa okukolera. Silo batishuwari mgeda kusingana. Mwe nange bizibu biva gasi. Mbaka kasachino.
at time X, when all of us have embraced the revolution, we shall emerge victors. That time is going to come. The earlier we embrace it, the better. It will help us to reduce the number of casualties in this revolution. Newe mune mola motia. Newe mune mola motia. Mugenda kwetu wala, jebu yetu wala na embere genda tunyi gamba kangetu gase wamo fenange chitori. Atawe tugendo kusinzira. Tutandika okulwana okwenunula. Kati, amakulu. Bumona ayangwa ne mutegera nti tutekeddwa kwekwata Lumumba Kitole. Fenna. Mu kifo ky'okuddira okukkiriza abantu abatono ab'olubatu okukozesa mmwe. Mwerwanyise, mwekoleke ebikolobero, mwezingamye. Mpaka okutuuka ekiseera we munaasigala abatono ng'abantu bammwe abasinga bafudde, ng'ebintu byammwe bisinga bigenze, ate mukozesa amaanyi mangi nnyo okubinunula. Tuwoza China etwala ebintu byaffe, China etwala ebintu byaffe. China etwala ebintu bya agreement ezikoze na Museveni, tewaliwo agreement zekola naffe. Bwe twenunula mu revolution, eyo China egenda kudda ku mavivi eyo olaba oba tuteesa nayo. Mutunuulire omugenzi Magufuli. Yayina okurivoking endagaano ezaali zikoleddwa between China ne Bungereza eza gold n'ebintu ebirala ne contracts ezisinga naazirivokinga. Tanzania nefuna enkulaakulana gye yali tefunangako. Within a period of 5 years, but simply because they got a leader here in a vision. Tewali kitasoboka era tewali kiteekeddwa bamalamu maanyi. Muzukuke bino bisoboka kasita tunaabiraba. Bwongo bwaffe bwe bukyekutte muve mu biboziboozi ebibanyumira ebitalina gye bitutwala. Muve mu bintu ebyekijega byemugoberera nga tebirina gye bitutwala. Nzo gwange gwa kugamba bwongo bwongenda kubasomesa obwongo okutuusa Allah lwali nsobozesa. Oba mmwe lwe mulituuka ne mukitegeera nti ddala ekitwetaagisa mu byonna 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 bituyitamu kyetololera ku bwongo waffe. Akumata kumira mpera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Beebaziza mwenna abasobodde okubeerako, abasobodde okuteesa. Gwe sisobodde kukwata naye ate waliwo meseji gye ndabyeko. Jesandi agadde kuleka bwe kanjireke kesobole okuba nti etusiibula message eyo mugiwulire baganda bange neme kulya azamanya kubanga yo nagirabyeko. Eja Jafa, assalamu alaikum wakila wamu n'abasomesa baffe mwenna. Nja kuzaako omukulembeze w'eggwanga His Excellency Bashir Ahmed Ssentamu. The messenger tukwebaza ssebo omulimu gw'okoze mu bannayuganda okubanga watujja olufu ku maaso. Ekyo nno kikyuma abayaaye kubanga bano si bakulembeze wabula bayaaye era n'ebintu bye bakulobera banga bya buyaaye buyaaye. Emeseji eri bannayuganda bannange mbadde nayabidde okubuuzaako bannayuganda mwenna okwetoola ensi yonna internationally nga omutima gwa Uganda n'omutima gwa Buganda ogutafa gukutambulira at the end of that day waliyo ekitangaala. There is no any dictator, there is no dictator worldwide has ever survived chetuita people power. Then a message to my dear brothers and sisters, one, stay focused in that His Excellency Robert Chagwin Ssentamu give us a mandate that whenever you are, let you become Bobi Wine. Then that message was preached and the job was done. Then there's an issue. Today's situation, I mean Kayunga's situation,
it does not require any more His Excellency Lubba Chichabwe Sentamu to come from his place of residence, I mean the state house of Magere, to come again and address or to campaign for the candidate. But then we should not demoralize our president to this extent. His Excellency preached the gospel, and the gospel was spread all over the country, international. So it is my humble request, please, whoever you are, just do like the way His Excellency Lubba Chichabwe Sentamu does. He has taught all the tactics, he has preached all the gospel. So there is no way how we can okubanga tukuyega kalula ati tulinda president. Echu chabutalimu. Because if fituliba bufu, tulimulembo mwagulanyi. Wanana wakuchimanya, this is a generation crisis. The words you are going to listen by Uganda Banami. Dictator Arimo Kalibaya Museveni, Tacha Swala. Mwino Kubera Vegan Reza, Mwe Bana struggle Abagalo Kuingira Uganda in Pia. Because, like it or not, when you go back in the history of dictators, Museveni Vinoviakola Sipia. Nay, Ovanumanga would be too a Yukiza. Nsibano amaini lizi agana wakasiga deo gotu jia deo kwa ilakufi ngaba na Uganda. Echa chimanyi. Ila, muna Uganda munangu. Chitu inokola. Gote ya ula. Kati tumanyi mtituri. Omuto omu. And we are on our own. Njagalo baji kizanga madiza. Dikiteta li mukaliba ya Museveni. Mwemuga ambanti mukola uke siyo na nga si peaceful demonstration. Dikiteta li mukaliba ya Museveni. Asoro kuta district sapu. Obabi yu no. Nazimalawu. So. Tewo omuntu ye na akulichi nga msimanyi tuino kulete jambi ya simanyi ya mafumu. Oyumulave wanchuka chuka. Gumuna Uganda munangi, yongero yongere yo message. Ntina akarulu kanna kwedineba nabanga bakabbie. Mu abantu beka yunga mongero okubeero awamu. Abajibwaka mataka countrywide remain solid. Because it is just a matter of you being chest on this land, but Museveni and his operative will never go with this land. Echo I'm sure. Banda Uganda banam. Leka tukume omoyo gwa Uganda era omoyo gwa Buganda okutafa. Tuyanze zanyo tuyanze nge. Era mukuru Jafari kyoyogedde kituufu kubanga abantu ba NRM be baleeta emboozi eyo. Ffe tusobola okweyawulayawula, tusobola okwekuba owulidde nga bo eri bakola ki batusekerera. Kubanga abantu bangi abakola ebintu byabwe nga babikolera mabega eri ewa kamera. Maama wange submit munnange. Bingi bye bakola era n'omukulembeze waffe agezaako okunnyonnyola abantu. Abantu yagamba abantu mugende mukolera abantu. Yesi gama nti buli muntu yenna agenda okukolera abantu nti ajja kubeera mu kamera nga bwe wawulira wano wali onalebo Segirinya mukulu lumbye bwe yalinga mulabula n'amugamba munange Segirinya va mu kamera okole ebintu byo nga toli mu kamera naye Segirinya ebintu ebyo byamuleetera obuzibu ebyokkola ng'ali mu kamera buli kiseera ebyavaamu twabiraba bo baagala buli muntu aba akoze ekintu abe nga ajja mu kamera kati oyo omwami simanyi owa TMS, not TM, Egan Mazima. They are later into the Abagundia or Jeffrey Utaya, Smile Damani, Natakakone, Mrs. Zedriga. Kevin is that. Now, Mogera Kevigambo, Vinginio, Naletanaku Dobo Zidia,
kugamba omusajja oyo nebi yayogera ku mumbu yebintu byonna mwabiwulira naye ekituufu kyekiriwo ekyaliwo nsaze driga emessage gyatukoledde gyatukoledde ebadde message nungi nnyo naye kakati abantu nga muvaayo kubanga oli yayogera nga namwe omuddeoko nga mwogera bannange ebintu byetubikole banaye twawule abantu abatuwa obubaka nga twetegereza ebigendererwa byabwe maama wange nnagambye ayagala ku submeetinga submeetinga maama sinagana nyingiokwongereza kuntesa yange by the way abanayuganda nenda abayiza amaanyi nti tetuluzinga hope tulemere ku nsonga tumiitingi abakulembeze baife tulekeraho batumaini fe bende twegendere mu kintu kino abanakayunga balaze ku Museveni bulungi tali welcome era bamulazeeku nti tabalondanga so wetubaawo twata pressure his excellence so ewayabayenyi ntente ekyekayunga nti abeeyo aba akayunga ba leadership ekyo ekintu basobola okikolaku bulungi nga nikyagwani mwe naazirawo tulina okwempaalinga abantu baife era tulina okubasapootinga kyagwani oni yakoba nti buli omu asobola okufuuka kyagulanyi so kyagwani baba bamugemye bamwigaliza kibapulwa ekyo kikiraga nti amaze okusolovinga solution yagiire ekayunga abantu nga bali muwanda bobuwaini era beyafunyeeko omukisa ababayira baawo abamusaasire bayinza emusaaliza aye nze nandikoye nti abanakayunga tibanjirire lala banireeseyo yaabaawo mu lukuŋŋaana lwe yenka twamuswakiza lala aye bayinza emusaaliza amulaga nti bali kwenda Bobi Wine n'ababa abayirewo so n'olwekyo abanayuganda tuwamusuubi tuje mu maiso ate tube united tutegere ki kyetuyenda tuze okubuzaabuzibwa n'ebyo ebyange tweyanziza maama wange simu nagiguliddewo noggwe kuba mbadde nnyinyuse n'okusiibula n'ensiibula nsaba kukisonyiwo omusomesa Jaffa wamu ne bannayuganda bannange abatuwuliriza wano ku kyoto ate nga tetuzikiza era tetujja kuzikiza nti bwetunuulira ekintu kino Museveni yakugamba nti by the year 2020 something there will be no opposition mu Uganda kubanga ebiseera byonna ebibadde ezaali opposition entuufu mwali muzimanyi ndowooza ne Democratic Party mwe yali ezo zaali opposition entuufu naye Museveni yali amaze okuzi infiltratinga era ng'aziggyewo bino ebiriwo byemulaba bigumaaza kakati njagala okutegeeza nti olw'okuba Museveni for the last 36 years eggwanga yalisanga literidde nga lirina buli kimu oluvannyuma lw'okuggyawo ebintu byonna babyegabanyiza babitunze yali amanyi nti obwongo bw'omunnayuganda ajja kuba abukutte by now naye olw'okuba nti Museveni is the number one puppet to the continent of Africa kyovolaba ekintu kyonna ebintu byonna nabikola in a disguise of sympathizing with bamagulu meeru kitegedde yes bannange mwebale nnyo mwebalire ddala maama wange tasobodde ate ngeri essimu gyebadde teriiko kati atazzeeyo okubeera bize maama nkwagaliza okukola obulungi era nsubiddwa nnyo tujja kulinda next time katonda bwana aba atusobozeseza enkyawo watabaawo nnyo kiganye tujja kuddamu era tuteeseeko twongere okubaganya ku birowoozo wabula gwanyize ddamu weetegereza akatambi kano ntera nnyo okubagamba nti bwe kaba kagaanye ng'okeetegereza era ne kagaana ng'olaba tekanaba kukkiriza onoonye gw'olaba ayinza okuba nga yakategedda gaayizeemu asobole okukugondezaamu woba totegedde nange kennyininnyini ntera okubeerako era osobola okumpeereza ekibuuzo ng'oyita ku kyoto oba ne ku ssimu eyo yennyini gye tukubiddeko amasimu wonna woba osisinkanye kuba nti tewamatidde ntereera okuddamu ebibuuzo ebiseera ebisinga ebiba bibuuziddwa oluusi ebimu bibeera so instant nenkuddiramu awo wennyininnyini ku ssimu kwoba okiweerereza ku mukutu kwoba okiweerereza oba okuyita mu live oluusi ze nteekawo ku kyoto oba oluusi ku mulimu n'ebibuuzo ebimu byentera okuddamu sometimes ku timeline yange
olorumu nadale ekibuzo bwe kibanga kibadde kigenda kubanga nyinzo okwesigama ku bubaka bwe nyinzo okujja mu luyimba wano kichoto tetukuba nyimba naye nzi ku timeline yange nyimba nzikuba nimba nga nsobola okusika reference mu luyimba nimba tegeza kyemba mbategezeza mwebali nyo mwebalire ddala twebaza nyo Mukama Katonda wakyengera kya bulamu once again atera netumwebaza n'akadde katuwadde nesobola okuwaganya ebirowoozo siku mu bubi nti tuyomba oba kunyiiga mu ngeri emu oba engeri endala tukimanyi tetuli perfect sobola okukosa mu ngeri endala mu kunnyonnyola kwange oba okulekayo ky'obadde osuubira nti kyenandyogedde nenjogeramu ekirala nkusaba oleme kufuna budde bunyiigira kuba ndi muntu ate nga naawe oli muntu ky'oba okola kiri kimu so nga weolaba obuzibu ontegeeze nange naakola bwe ntyo tubanga kiba kisoboka tusobola okitereeza kye tusinga okwettanira kitulwanirira kwenunula tuyinza obutakwatagana nze naawe nyinza okuba nga byenjogera olusi tobyagala naye obyetaaga ebiseera ebisinga bisengejje olabe kyojjamu kisobola okututwala mu kwenunula Mukama Katonda aba webye mumusinga okwetaaga abamalire ebyetaago ate era abawe n'obulungi mu ebyo bye mukola tutegeeza abantu baffe obubaka twongere okunyweza abantu baffe teweesigama ku muntu mulala yenna and I'm very very serious when I'm saying this teweesigama ku muntu mulala yenna okukola obuvunaanyizibwa bw'okununula eggwanga gwe wennyininnyini gw'oba okikola ky'osuubira MP kye yandikoze gwe kikole obadde oyagala agenda agamba abantu be nti owaaye embeera eri bweti ne bweti gwe bibagambe MP tomulinda lwaki mujjukirenga kano nti ffe tuli bantu abasobola okuva mu bulamu bw'ensi essaawa yonna naye ebyo bye tukoze bye tugenda okuleka yeregasi egenda okuyamba eggwanga gye bujja mu maaso akuma takumira mpeera assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh people power our power for God and my country.